nagamba ikola ka demo just later demo anti bisere byo cassette zizaliwo tape nga opretendinga nti oli kumpeo gwe DJ hello presenting abungi bwe najitwa nagamba perfect jango otandike kati nentandika ne Alex Ndawula Chazo ne Chris Island twali bana the first ever 4 FM DJs mu Uganda kati the rest is history nga bwe bagamba ng'omubimba mugukuba ku Saturday nyo nate bisere byo radio yali omubimba ku weekends naye nga radio yali ekola bulijjo naye nga radio yali enyimanye ebiseera ebyo kubanga tewaliwo bino line up nti kakati Farida gwosooka ku makya then waliwo addako ng'okola nga bw'oyagala Alex Ndawula ayinza okusooka ku makya n'akola 4 hours paka saawa musanvu bwakowa nampita live kubanga ne mobile phones tezaaliwo Rasta Rob Nkoye jangu naawe gwoddako oli waka kati bw'oba toli tuned in era kiba kizibu naye abantu bakugamba maybe ba neighbors kubanga nali mbeera makindi ebiseera ebyo nti owaaye Alex Ndawula akuyita kumpewo n'aba mango yambula ogende n'olinya kapikipiki nembuka ku boda paka enaggulu kati bw'okowa within 2 hours era ng'oyita omulala nga mpita Chazo yafa bambi Charles Kibalama nali nkola naye mu Soul Disco era mu Anchenwa kati naye wakowa ng'ayita Chris Island kati ennaku zino ayimbira mu band eri awo bayimbira egunde ebugolobi bagita batya sigimanyi nengaje Chris mumanyi Chris Island mumanyi biseera bwe yali akola mu one of the breweries so you were there for how long for 3 years wenava ku radio sanyu nengenda ku CBS olwo kyeki kujja ku sanyu nga batandisawo ku structuringa tebikyali biri byomanyite twa strikinga okay not me as such naye nga mikwano gyange bali bagamba kasente tekawera naye of course nga star DJ bikinze muze kato yali ampa kasente kawera naye out of solidarity negamba kanegate ku bannange kijja kulabika bubi nti natenze neematira nate Peter Sematimba yali avudde ku Capital Radio ng'agenze ku CBS nga CBS yakatandika nanga naye ayagala presenters kati through coincidence Sematimba naye agamba naye omurasi wakituveeyo n'ojja ne tukola kati nekitukwatagana nti yali time ya strike ye nyini kati kati nentema wano mu strike mwakola mutamwagana okujja ku mulimu oba mwayokya ebyuma twagamba tetugenda kujja ku mulimu okujja nga mutwongeddeyo kasente kati nanyini radio naye yali wa mutwe munene ngamba kale sijja bongera sente oba mugenda alaba yaliwo yekka yes oba mugenda mugende mwena ne muvaayo lumu kati nganzo already nali mpanze nga manyi nti after all ngenda ku CBS naye era yajjayo ba presenter abamu Sematimba kubanga yali manager wa CBS yajjayo Gloria Kamba nani omulala nawe nange yes abalala bali mu departments nga production biki nenkola ku CBS for myaka 3 kati bwe namala nengende Bulaaya kubanga nali kati ebyokusoma muzeeyi yali andiko nnyo kati gendo maliza university kubanga nali nkomye ku senior 6 ate nga ne baganda bange bali all over Bulaaya biki kati ngamba era kati byawano ndaba kati ntuse ku piki lwaki sigenda ke Bulaaya ndabeko ebyeri bitambula bitya erinnya nga likuteyo kati nengenda tujjukizeko ku buyimba bwayimba sebujjukiranze kirikiri mabeero kali kati kalungi kazanya kabuka then waliwo ne I don't wanna see you cry waliwo ekifaananyi oba ogenda kiraga kyali kya black and white nga mulimu ba star Sematimba ekyo kifaananyi kikulu nnyo kubanga eraga history ya revolution ya urban music wa Uganda kati eyo yali bali bagita Dungeon Project kati mu Dungeon Project nafulumya oluyimba ne Steve Jean nga baluyita I don't wanna see you cry waliwo ne Nyazaala n'ennyimba endala obuyimba bwo lwaki tebakyabukuba kati babukuba naye mainly mu clubs ne mu radio okujjako nga radio ate naawe obadde ku radio ne lwaki obadde obukuba badde mukuba naye ennaku zino lwakuba nti baagala nnyo ennyimba eziriwo kati okujjako nga specifically program ekuba nnyimba enkadde oba ne radio ekuba nnyimba nkadde nga radio 1 biki naye mu mikolo nga bw'omanyi wabeerawo all types of crowds olajja nagamba DJ tukubireyo nawe ennyimba z'ebiseera byaffe bintu byo naye ku radio kati basinga okukuba radio zezisinga ennyimba eziriwo awo bayimbi ki abali abakabi mu kiseera ekyo Shanks VVD Menton Summer omugenzi bambi awumule emirembe Emperor Lando Ragadi yaliwo naye ne Ragadi era ne mu bifaananyi singa mubiteekako era mujja mulaba then of course older generation abali batusingako ba Fred Masagazi gundi ba Paul Kafero Sebata Paul Kafero biki abo bwe batyo
naye nga mu generation yange n'abakuba kino ekiduuladuula mwe mwaliwo Menton Summer bambi was he your friend? Nnyo nze ne Menton Summer ne Emperor Lando twali trio nga tukolaganira wamu kubanga bwe nava mu soul disco ne Angela nengenda netandika okukola mu disco eyo gyobadde ogamba eyo era kati ndowooza olaba mulimu Peter Sematimba ye yakola Dungeon Project Roger Mugisha nze oli ayambadde galubindi wano ku nsonda Ragadi ali eno lwakuba nti ndowooza ekifaananyi tebakigaziya bulungi then Shanks Vivid naye wuuli Jenkins Mukasa ono omukyala kyona bamuyita Brenda Zobo nabo bafuluma kama nga bakayita Why do you wanna cheat on me? Brenda Zobo ne oli malalinya ndiyerabidde then Terry Divo naye wuli abamu bafa nga Bob Bashabe ye yawandika ennyimba ezo eza Dungeon Project ezisinga Semusajja agenda Kakokolo Why do you wanna see naye Simon Bass Kalema kati ya actingira mu Ebonies wuli naye wali ali ne ba Fan Factory yes ekifaananyi ekyo kikulu nnyo kubanga kiraga history ya music mu Uganda naddala urban music kubanga urban music we yatandikira edda abantu bali bazina Chikongo Kadongo Kamu n'ennyimba ezo bwezi naye kati zino ennyimba ziriwo kati zino ezaba Fikfa Maker Kutama biki eyo foundation y'ennyimba ezo ndowooza mubatunulira mugamba you should be coming to thank us era abamu bakikola ze meetinga nnyo abantu banyagamba Rasta Rob gwe inspiration yange ba Chameleon baani bonna Bobby Wine era bakyogera gamba abamanyi history ya music mwakuba yakayimba mwabasatu Emperor you and Menton buli omu yali akola bibye naye nga twegatira mu disco bali bagiyita deluxe disco bwe nava mu soul disco bo basingo akayimba kaba akasingo okukola bali bakayita gundi Sirikao baby lero Orlando yakayimba ne Menton Summer then Menton Summer we afear I remember yali accident right yali in fact basooka okuloza nti ze nafa kubanga basooka okutuuka ku scene balaba omurasta nga alina dread era nga bamanyi nti ono tumulaba nga atera okuyimba mu ife enjalo kati ne bakuba simu ku CBS nti waliwo afudde wano etirunyi nga tulowooza nti ye Rasta Rob MC kati ne bayisa ebirango ku CBS nti Rasta Rob oba otuwuliriza sooka otukubire ku simu ekyamuta bali ku gundi yali agenza okuyimbira etororo ng'enkeera tulina ekitobero kya CBS Nakivubo kati yali ayanguwa ave tororo mangu ajasanga ekitobero nga kigenda maaso asobole okuyimba kati ye yali amenya omuto yali ku special hire wa special ng'avuga nga naye nga ye amenya omuto ne yeebaka kati eyo kona yettirinyi kona eyo mbi nnyo era kona eryo lissa abantu bangi bw'oba ova ku gundi ku main eri ogenda kuyika bw'oba ova side z'embale kati ogenda kuyingira ku main eddeeno tomanya nti kakati otuuse ku main olina okuweetawo ati kati bo ne bajja buterevu ne bagenda no baba atomero bakizimbe oba ki naako n'omutwe concussion ate yali muvubuka muto about 23 24 yali ayina talent era ndowooza kati singa akyali wa nnyo oba singa yasirika era nga mmwe not as such singa oli yalina talent nnyo sikiwa nti nga bolaba radio naye bambi yafa naye ngaomulaba awandika ayimba awandikira n'abalala alina all round koza akayimba kakalyako mutawana kaki Menton Summer lwakuba nti Sirikawo baby yasinga okukwata abantu naye yalina nnyimba nyingi Summertime Nakayima n'ennyimba endala eziri awo bwe zityo nga kitalo nnyo amawulire ne gabagwako era nze nawunga nga sikikiriza kyantwalira ebbanga ddene era nga bw'olaba nti ne Wizo naye tanatereera ogamba nti naye ddala omuntu ono afudde oba tanafa kubanga buli kimu nga mwali mukikola mwenna gigs mugenda mwenna biki tours bintu bwe bityo naye oluvannyuma era olina okikkiriza nti waliwo obulamu waliwo n'okufa kati olwo music omuvaamu ddi no concentrating ku birala ndowooza after bwe nakomawo okuva e Bulaaya kubanga kati nakomawo mu 2008 era nenfulumyako ku buyimba awo naye kati omanye ennaku zino
music bwoba toyina ssente sinki bwoba toyina ssente naye music olina okumuteekamu ssente mungi nnyo kakati ssente nnyingi nnyo okufunamu is it money eziremesa oba nnyimba zoleeta wezibanga si zakabi nezibanga zakabi naye jjukira kati okutwala oluyimba lwo ku tv for example naye olina okuspendinga okutwala oluyimba lwo ku radio. That is not necessarily true. Mpozi nga mugenda ku tv nkyama but here gw'ojja olugezeko oluleeta as long as it's quality gye tukkiririzaamu. Nesigamba nti okuba bakusaba se naye naawe out of kasiimo kubanga really oli naye yavudde awakazi ekkola naawe olina okuwaayo akasiimo nga Uganda ku tv ku radio waliwo ne badijja bakuba mu clubs ez'enjawulo biki kwegamba okufuna hit oba olina okuba nga otadde muserinyi video okuproducinga video eya quality 10 billion plus kati waliwo otuuka nogamba naye ebisinga mbikoze kati ntekemu zino sente nyingi lwaki investinga mu project naye ng'obuyimba bw'obuyina. Yes. Okay. Although for the last myaka nge-5 ena mbadde sifulumya luyimba lwonna, but talent you of course esigalawo esigalayo naye then in future of course era nja kubeera nga nkasukayo kamu bubiri bwe butyo. Kati ku CBS wafuuka omusajja wa Kabaka. Yes. Ate omuvaamu otya n'ogamba okay I'm done. Luckily enough boss CEO bali bamuyita Mwami Kaya Kavuma namubulira amazima nti kakati njagala genda ku Bulaaya nsome kubanga sigenda ngako ku university career yange nali kusoma nali nakutadde on hold nsobola okukola ki concentrating ku music na entertainment nagamba okay kale kubanga naye musajja of course mutegevu nagamba naye promising nti bw'obona oba okomyewo ojja kudda wano ku CBS kubanga of course yali loss y'amaanyi okuva ku CBS biseera ebyo. Wali okola programs meka? Emu yokka akawungezi nga bagiyita super show from saawa emu paka nyeezi ekiro. Okuba muziki? Normal yes nga nkuba music kubanga teyali chat show as such naye nga kuba bukubi music ali very entertaining nga oluusi mbeera ne guests here and there kati era nakitegeera kati era nengenda nensoma kosi yange broadcast journalism naye bwe namala nesikomawo immediately kubanga nali ngeze ne mukyala wange yali lubuto kati netuzalireyo muwala waffe ndozera ebifaananyi mukyala ne mwana waffe kati bwe namala nengamba lwaki tetusetulingira ddala eno kati netusooka netubeerayo for some time kati era natuuka ekiseera nengamba naye kati ndoze ekiseera kituuse kati kanzireyo Uganda ngende nkwasaganya ebyeri kati gwe mukyala kwasaganya ebyeri ebyebulaaya mwalina ready businesses zammwe era kati bwe kiri kati nze ndi wano yali eri ne muwala waffe mulina omu tulina omu naye nga nze nina abaana babiri omulenzi ndi naye wano bamuyita study then ebulaaya tulina Roberta omukyala ye bamuyita Rose Namuddu. That's a unique one. It's a Muslim name kubanga mama we Muslimu. Nagambe na oli Muslimu. Study Bilal Dinari. In a way. Ate strangely by the way, relationships zange zonna ze nali nfunye kuvaira ddala mu masomero paka wano. Somehow ba girlfriends bange babeera Basilamu. Just out of coincidence. Sinti nonda strictly Farida, Halima, Mariam. Bijira ingenda kwesanga bwesanze. Naye era tuli mu n'ekyamba. Amazima go googerwe. Kastoyo byanyawo. Kijja kumakanya. Okay. So okuva wano wasaba kugenda kusoma. Yes. No kugezako ebyeri kubanga kati nali nkoze byawano njagala kuwulira okukuba music mu club y'abazungu kiri kitya nabo bayinza okukyamukanga abeeno n'obakangamu ne hiti kati yali dream yange era kati okusoma was by the way yali main naye n'ogamba kanti twaleko n'eri naye nina ebbanja erya muzeeyi wange ery'okusoma kubanga muzeeyi wange yali musajja yasoma nnyo yali Supreme Court judge yakolera ddala right from High Court n'agenda mu Constitutional Court Koti esemberayo ddala mu ggwanga Supreme Court Justice Arthur Hagai Odero era yali chairman Human Rights Commission family yange ffenna abantu tusomye abasinga ba lawyer tuli all over the world kati nayina ebbanja lye musajja ansasulire ku fees okufira ddala mu buto ye byokuyimba yali abyagala bye wali okola mu kusooka yali tabyagala n'ate kati we nafuuka famous nga bagamba gwe tata wa Rasta Rob nga naye kwegamba naye azimba kyekyo naye of course tayagala kindaga wano kati nali nina okugenda okusoma nfune degree yange ne bwe sifunye masters oba PhD naye nga at least nsomyeko era bwe namaliriza okusoma
ne mulaga ebifaananyi buli kimu ne evidence nti maze okusoma nga ndyeri era n'asanyuka nnyo ate fortunately enough ate omwaka ate n'afa shortly ndoza nga mwaka gumu afterwards kati imagine singa yafa nga kyali nkuzibu era ekyo nkyebaza nnyo Mukama. Ebiseera ebyo okufuna visa kyali kizibu era kyali kyangu nnyo. Okay, lwakuba nti olwa CBS bampandikira ebbaluwa nengenda nayo ku British High Commission ono omuntu waffe nagala gendako e Bulaaya alina nnyo ne relatives ezo okola ki n'okusoma mainly afuneko ku twati attaching nti njagala soma ebya broadcasting nfunyeko more knowledge then nkomewo ku CBS nfuuke nga musomesa and what have you bintu bwebityo kati dakika bbiri zokka tukawale bupapula pupu kati ate ye madamu naye yasaba ku lulwe nengamba njagala gendako ne madamu wange alabelabeyoko naye ajja kukomawo mangu kirabika tebyali bizibu naye olwakuba nti yali lubuto somehow twatya nnyo twali tulina okukweka olubuto kubanga mi bagamba nti maybe bano bagala just bagende bazalire eri bafune obutuuze ebintu bwebyo naye somehow tebakifanako era yali nange nabo baali starstruck ekyo nakyo tomanya Okay, Rasta. Oluganda oli very, very fluent. Wakulira muno all your life ojimazemu. Wajimala obutobo wamala nyo mu kibuga tewakulirako mu north. Naye of course nga tugendayo nga bumanyi ebiseera ebyo okugenda even ne kakati actually mu Christmas kyali tradition to Christmas bantu bagenda kukyalo naye olumu ne ku holidays kubanga ffe muzeyi twamuteeka nnyo ku pressure nga twagala nnyo life yo mu kyalo ng'etunyumira nnyo mugendeeyo ne mukamako ku nte biki ne mugenda ne mulya fruits mu forests kigera fene jambula mpafu simanyi ba fruits ezo zimanyi ensali weebale nnyo begamba nga life ye etunyumira nnyo ne mugenda ku luzi ne mukima amazzi ne muyiga okuvuga ku bugaali ebintu ng'ebyo ate nga n'emmere yanjawulo ne atmosphere yanjawulo eri quiet nnyo ate mugenda mu kyalo begamba mubeera basita nnyo babalaba ng'abazungu abavudde Kampala abambala engatto empya biki fashion begamba mubeera basita buli gye mulaga begamba abaana bagala kuba mikwano gyamu weebale nnyo kati nga life ye etunyumira nnyo so n'olulimi lwewaffe ndwogera bulungi of course luwo tubuuzeko mu luwo Kopango wunu itie wunu ningo viewers me NTV. Kati benkubuza nti kopango ngoddamu nti kope. Yes. Oliotia DND yes. Okay. Okay. Tugenda kumula mukatana nyo Rasta bwe tukoma utubulire your life in the UK. Okay. Kale. Tuvaawo tuline Rasta Rob MC oba Robert Ogwao NTV program mwasize mutya nze Farida tukomawo. Ekiriko kati ku Spark. Nemulonda abantu abagamba nti balabe ba Museveni. We're going to build the wall. We have no choice. We condemn the banning of the Holy Scriptures in the strongest terms. Economic activity is projected to grow to an average. The Prince Captain does well and takes a strike. Please take your seat first. Take your seat. I cannot koto in their poho. Tuzze tukulaga amakulu g'ebintu ebizze bigwawo ebikwetoolodde nga tuteeka ebyobufuzi, ebyobulamu, ebyenkolagana, ebyobuwangwa, ebyenfuna, ebya tekinologiya, ebisanyusa wamu n'ebyemizannyo mu ngeri etegeerekeka eri bannayuganda bonna okumala emyaka 25 n'omusobyo. Tusobodde okuweereza bannayuganda obukadde 2 beddu. Olwaleero obumalirivu bwaffe obw'okwogera amazima omutali kyekubiira mu kusakira amawulire tebukomanga.
kale n'olwekyo okwogera mazima ng'olina kw'osinzirira soma Daily Monitor ku ssimu yo taabu kompyuta ya laptop wamu n'ag'empapula. Daily Monitor, truth every day. My time, your time. It's your time. Abantu b'Elubaga Nateete, Mengo, Kabuusu n'Emirirwano tulina essanyu okubategeeza nti TV yamwe Spark ekwata ekifo ekisooka mu by'amasanyu ezasanyukire wamu nawe ku Good Friday omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 3 awo ku Mona Lisa okuviira ddala ku makya paka Kejenge nga tudigida budigizi tosibwa abayimbi abatuwerekeddeko. Nali saako za toto ngenda mulaba kuulu eno freestyle mbuuza ky'oyagala naye tongende wala nongera mulabako Mr. Mosh cheza.com Mazra Mitiko na Zahara Toto live wire banange sinange ndiyo mu bagenda okubuuza ebibuuzo mubeere bangi mbyagala okumbuuza ekintu kyo okimbuuze live. Oyagala kumanya ediwizi yani oyagala kumanya chicha zaako oyagala kumanya ina abana bameka oyagala kumanya ina bakazi bameka Janga ku Mona Lisa Kabuusu ku Good Friday program tugenda zimalira nze Yamoshi njewulira neba comedians Mandwata Nchiko twatikuta muda live wewe okimanyi tubawambye ngenda kuba namwawo live ku Good Friday omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 3 awo ku Mona Lisa bino byonna byabwerere Spark TV y'abakyala. Obadde okimanyi nti buli lw'otateekateeka mu birigo kusitula lubuto wandisanga obuzibu. Edda buli maka omukyala yabanga kitooke. Edda abazadde baffe bakuyengeranga awo ekidagala ne bakuba ekitampeko ne bakikuwa n'okinywa oddayo waka mwezi gumu ng'oli lubuto. Nga tonaana kulowooza kufuna lubuto olina okumanya health status yo. Omwenge wobanga ono ayagala okufuna olubuto guveeko. Ebirowoozo ebingi ennyo aleke kwestressinga nnyo kwejjuza. Genda mu ddwaliro nga tonaba kufuna lubuto oyogerera omusawo wo genda n'omwagalwawo. Koona ajja kutwala gy'obadde tusuubira ku luguudo olukutuusa ku ntikko mu nsiike ya music ne katemba mu Uganda. It is a big struggle. You have to work hard to stay on top into the Ugandan music industry. Kati olulimi lwakyuse bonna balabika nga abaagala Bobi Wine. Well, music wa mugaso eri obulamu bwaffe. Oluusi akulanga eddagala eri abo abali heartbroken emitima gimenyese omuziki ne gugattawo. Wanoka ku Koona ne Spark TV osanga ennyimba ezookya ezisanyula era ezibuulirira ebigambo ebizimba eggwanga. Creative industry ye industry esinga okwemployinga abavubuka. Bansiba amatu abavubuka babali ku festival ko bafubasiba. Koona ekyagenda mu maaso n'omulimu tumbula omutindo gw'abayimbi ba Uganda n'abantu bonna n'abawulira ennyimba. Live local Ugandan music okuva ssaawa 4 paka ssaawa 7 naye ku muziki sigenda maaso. Koona ku Spark TV ekintu kimu kyokka ky'olina okukola. Okay, you're tuned into Mwasize Mutya NTV ne Spark TV. Nziramu okukwaniriza tulina omukulu Rasta Rob MC over Robert Ogwal all the way from Nango. Yes, leader. Echalo. Echalo in particular? Chalo Aboke. Aboke. Yes. Jebayo Jaba. Aha, Mount St. Mary's College. Just ndoza kilomita nga 2 okuva gye tubeera. Nkutidde knowledge yo ngate mukambwe nnyo. Nja kutwalayo ku lumu olambuleyo. Somero likyaliyo lyali lyama. Likyaliyo. Naye lwakuba nti kati abasomesa abazungu bakendera. Badduka lwabi. Abasinga baati oluvannyuma naye headmistress yali muzungu ne basomesa abasinga abazungu. Ate nga lyali likola bulungi nnyo. Okay. Mukama abagumye.
n'abaana ndowooza babiddukamu bakendeeza oba olutalo lwavaamu olwagira ne badda but still it was hard for them to catch up. Nga bw'omanyi life continues era kubanga era still bweba essomero ddungi mu kitundu era abazadde baagala essomero erisinga mu kitundu. Okay, bwe wali oli ku CBS olina obugambogambo bwe wayogeranga era n'obumu bukyakola nti kakati Farida oli ku Nobu oli wakabiri kyatandikira mu Rasta Rob on the Master Knob. On the Master Knob. Yes, wabujjanga wa ati nga kugambe nali rapper MC kati rappers to rhyming nnyo ebintu oyinza tukubayo ka freestyle ensobola tusabule. Chilling out on MTV Omasuze Mutia, Rasta Rob MC, Farida, having a wonderful time. #1 DJ and best man in the world, blah, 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 blah. Abazungu wagenda n'obakubaganyira n'obwo obugambo. You must be a very friendly guy. Ndi friendly, ndi social. Okujjako nga ogezako kundeetako amalala. Ozikakanya. Olwana. Nsobola okulwana bwe mba njagadde kubanga era nkola martial arts ne boxing. Kati naye just for defensive purposes kubanga bw'oba okukola ebintu ebyo bakuyigiriza nti strictly for defense purposes. Oli bwabanga oli ku street oli nayagala kusikako simu yo biki omulagako omusikako reaction webale nnyo. Okay, so mwatuuka London, was it a completely different environment? Of course newankubadde already nga bwe nkugambye nti family yaffe kubanga muzeeyi waffe of course yali musajja mufirika mulungi yali polygamist kati family yaffe ngazi tuli all over the world scattered America wawa kati newankubadde nga already nayina abaganda bange naye still ebeera sort of a culture shock okugenda bw'otamanyire ekisokera ddala weather empewo tosobola ogimanyira nebwoba oyagala otya webale nnyo then nemmere of course newankubadde era nkugambye nti UK oba England tufuna emmere ya wano naye era eri expensive tosobola ogirya buli kaseera kati somehow era olina okugattamu n'emmere yeewaabwe kati ekyo nakyo then kiri ekyokubeera nti ate neeri buli omu ali ku life ye tebiringa ebyawano oyinza okubeera ne neighbor wo ono weeno noono weeno naye nga emyaka 10 nga tomulabangako tomanyi na bwafaanana okitegera kati bino ebyokubeera n'omuntu gogenda n'okyalira n'onyumyako naye ng'olina stress biki ebyo byonna tebiriiwo kiva ku kikukola nnyo okukola nnyo kubanga bw'otakola ennyo tojja kusasula bills zo buli kimu kiri expensive gas waliwo amazzi gas ne electricity bya bulijjo mataala biki bintu bwe bityo then amazzi of course heating mu winter olina okubeera n'amazzi agokya saawa bina then ne gas okukola central heating waliwo kye bayita central heating mu winter ennyumba yonna erina okubeera heated naye kakati gas oyo yayisa amazzi era ge gayita mu pipes mu kizimbe ne gayokya amazzi ne gahitinga pipes ate pipes ne zihitinga ekizimbe kati cost of living eri very very high kati teri ayina obudde bw'okkuba olwali nenakuisimu waaye gundi wabulidde nti gundi Zuwena ate yakyaye gundi ne gundi jangu tunyumye owaaye teri ayina obudde obwo kati ebyo byonna olina okubimanyira for the first time kati ebyo byonna bireeta stress okooye nnyo ate okwasaganya emirimu nga2-3 okusobola okuweza akasente kati olwo watuukira wani olina omukyala omukyala tali yekka natukire wa mukodomi wange brother wa mukyala wange bamuyita Ricardo ali Bulaaya kati of course bakuba gundi balina accommodation nga nene biki nga waliwo bwe tusobola okusokera naye nga twali tusobola okugendeera eri ba brothers bange oba ba sisters bange bali eyo naye somehow she was comfortable with her mukyala yasuggestinga ate waliwo nga mu Africa wano era ndoza naawe bwoli omukyala ayinza okusuggestinga ekintu naye nga ali assertive nga tosobola kugaana bw'ogaana ayinza okulowooza nti olina plans nga tukolima tukaabawo nogamba ate jjukira yali lubuto ate mubeera n'entondo nga muli lubuto nengamba kati kakole kyayagala naye era nange kubanga nali ndi free ne balamu bange samba kati ntugenda ne tubeerayo myaka nge 2 nga tukyesetinga mpolampola olwo nga wa identifying nga ddawo ogenda okusomera oba ebyo byonna nga tonaba nga sinaba naye luckily enough waliwo mukwano gwange bamuyita Will Muganga ayina club e UK bagita Pier 1 kati era nze kasita yamanya nti nze nagamba nti Rasta olutuuka wano mu UK jangu buterevu ojje tukole ffenna mu club yange kati ekyomulimu kyali sorted olwatuuka in fact ndoza kwolwo lwennyini nnyini kubanga
Yes, twayingira on Saturday. No Friday. Sawa nga bili kumacha. Eri kino ngenda kuterevu mu club n'enkuba music. One club yo yali yabana Uganda mainly. Nga music gubagalo yinzo kuminako idea. Kwangera eri muba mwagala ebifo ebirimu ebintu byewamwe emmere music nga bakuba music buli country Nigeria bichi babera ne congregation yawe. Kakati club yali yabana Uganda mainly client yabanga na Uganda. Kati nentandikira okuba music wa Uganda kati ne identifying a university generally abana Uganda ba recognizing irawo yisha nawe of course chiringo gamanti katika foreign land chiringo gamanti chameleon bebe cool bobwani bebagende bulaya naku zino waliwo aba recognizing of course ati njikira enaku zino waliwo social media mungi bichi so inangere je webuzabuza mbono omuntu se naira ni naku zino ne wankoba enaku ebiseere byo nali nkola non-stop tapes bazita. Okay, era katugite non-stop tapes. Kati nga nkola nyo mixes zange zili popular nnyo. Ng'abantu zogereramu. Aha, webale nnyo. Kati parties ziberawo buli wamu nga bakuba tapes za Rasta Rob MC bintu bebityo. So for them the name was there. Nga bagala giteka ko his face. Face, yes. Kati nentukiri nentandikirawo okukola. Amukyala naye bwe yamala okuzaala naye n'afuna omulimu ebulaya mwembi mwino kubanga mukola. Otherwise. Temumalako. Era nensoma ne maliza kosi yange ya olongoli mu university bagita de Montfort University naye teyali mu London yali outside London ate Bedford kati bwe namala okusoma ne ngamba bas kino nkimaze olekya DJ ngo kiyimiriza ng'okola ekiro weekends nvayo weekends nenzija nenkola kubanga ebulaya okuva wano ogende Kabale olinya underground train dakika 3 oba otuuse kati ku weekends nganzija nkuba ekyeyo nenzirayo nensoma kati bwe namaliza bulungi era ne tukomawo e London kubanga ye omukyala yasigala London zinengamba kange nenchape of course teyali musanyufu kubanga bumanyi bawo ali famous ate omulaba mukujju street life mulasta agenda kufuna omuzungu ate mutemere ebulayi ate abazungu bagala abasajja abaddugavu nerwaki tulimu ekyama nga nawe bwogenda ate nga feno tubazalawa webale nnyo era bw'oyingira club nga gwe muddugavu yekka ofudde ebyana bigenda okuswaminga ku bbaala biki ebintu bwe bityo kati bw'ogenda nga naye mu club of course ayina ebbuba somehow naye nga naye era waliwo okkiriza nti star beera star nokkiriza mbu nkuze nedda nange nenzikiriza nti nkuze kandika omuntu yegazaye mulimba ng'oba onkuziza so n'amala n'abanyiira n'apowa ekirungi kati kyali kikuyamba ng'afunye n'omwana we samwana okugabanyako kwasension ate yali asaba nnyo afune omwana omuwala kati bwe yamufuna kati nga ebiseera bye byonna infact ndowooza nange obanga atakya seen a bad way naye nga of course tuli buli kaseera baby ndete katunda biki bintu tutula fenna tulaba TV naye ogenda kulaba sama wakati walina okusiba omwana enviiri biki akole bitya kumutwala ku ssomero bintu bwe bitu kubanga kati nze mba nkooye nkubye disco ekiro sinza kukera kutwala mwana ku ssomero bintu bwe bityo so kati otuuka wamalayo emyaka emeka before you returned 10 sente neziwera nogaaka nzireyo ainvesti yes nkwasaganye byeno naye akwasaganye byeri nasooka nemulekayo nze nenzija n'omwana naye omwana nafailing okufitinga mu life ya wano nasomako myaka nga 2 lwaki wali omwana omujja mu life eryo omulete mu nfuufu ati nga ye yanteeka ku pressure ayagala kulaba ebyeno kubanga alaba ku TV biki yali tajjangayo nga bwe nkunyonyodde nti naffe bwe twagendanga mu kyalo tunyumira nnyo life yeeri kati yalaba onagamba naye dadi eyo tinga tewali winter siraba abantu bambadde coat empewo ebatta biki nga nze mugamba wabeerawo omusana full time kati zino ensolo zalaba ku game park lions agamba njagala genda kulaba lion live oba elephant biki bintu bwe bitu naye n'ogamba katugende onaakiwulira ate nga jjukira ne brother we first born wange yali eno kati nga ayagala kumitinga brother we alabeko ne ku family yange biki kati nga pressure yitiridde ne mugamba kangende nagamba yanjagala n'okusomera eyo ne mugamba kale tewali mutawaana najja naye ne muteeka ku olongali how old 10 nakomawo 8 kubanga yazalibwa 2000 ate nakomawo 2008 kati yali 8 years then
oyo nga yagala okusomera eno n'omuleeta n'akawulira life nagamba daddy sisobola life yeno wanalaba enfuufu obucaafu buli wamu obuveeraveera buli wamu noise bintu bwe bityo nagamba daddy sijakuso nagamba nakugamba yabalawo ennaku nnya nagamba nzizaayo somehow omwaka gumu ne almost 2 yasomerawo yali mu Aga Khan mu international school of course nali nina okumuteka nga gundi tekyefaananyirizaako eri yes syllabus ekwatagana n'eri ensolo zo yaziraba of course namulamuza nnyo Uganda ki ekyasinga omutama n'agamba akanzireyo sijja kusobola just ndooza ate bwe yatuuka nanti ate natandikako tomumisinga abeeri nga n'emikwano gye gimuyita biki nga bwomanyi social media survey nga buli kaseera bali biki emikwano gye yaleka eri nagamba dadi misinga emikwano gyange ne mami mumisinga ne bakubadde mami yajjanga n'amulaba ate ne quality of life nga bwe nkugambye nga ayagala kudda mu life gye sooka okukulira n'amanyiira kati olwo bw'otuuka super nekuyita nga bakubaako dda not really jukira Sematimba nali nkyali in touch naye biki kati ate Sematimba n'avaayo ku CBS kati of course nangamba kati nkose ntandiseyo akantu kange kati bonoba okomyewo ojja kujja tukwasaganye kati bwe nasalawo nti kati ngenda kukomawo era ne mubwira ne kati nsazewo nkomyewo nagamba okay kale jangu olutuka eno ng'ojja buterevu nga tugira omanyi kati bw'oba already oli star ebintu bikwanguyira nga bwe nagamba bwe nava mu radio sanju already omulimu gwa CBS gwali guninze kati ate bwe nava e Bulaaya kati ndabona omulimu gwa super nga weeguli bwe wamanyiriza okusoma era wasigala ku bwa DJing oba wafunayo n'ebyeyo ebyala DJing life yange kubanga kyenjagala kuva mu buto njagala nnyo music naturally nti batugamba abantu be bakola emirimu mingi mulina okusiimuula so ebyo kituufu era gye emirimu egisinga okusasula ebyokunaaza abakadde okunaaza embwa z'abazungu of course wano abantu baba bataminga bajjerega ne bagamba nti omaze okufuna omulimu gw'okusenya embwa y'omuzungu amannyo ebintu ng'ebyo oba okusangula omukadde oli afuna omudidi of course kubanga eri culture y'eri life teringa eya wano omuntu bw'akula n'akaddiwa balina okumujja waka bamuteke mu hoomu y'abakadde kubanga kati ate omuntu bw'aba akukaddiyeko teri ayina time ey'okulabirira omuzeeyi we nga mukadde naawe olina ogenda okukwasaganya ebibyo biki kati gavumenti erabirira abakadde ne bafunira amaka gye babeera bakunganira eyo oyinza ogenda mu hoomu n'osangamu abakadde nga 20 oba 30 kati ate omulimu gutunda nnyo kubanga ate balina okufuna abantu abalabirira abakadde abo kati bwe gusinga okusasula mengi kati abakyalakyala mengi gye mirimu gye basinga okukola naye nebino ebyokuyera street kola biki okukuuma asikaali biki emirimu egyo gya ssente nnyingi kati wano bw'oba osomye oba tosomye bw'otuuka omulimu ogwanguyira omuntu yenna naye nze nga bwe ngamba of course era nange nakola emirimu egyo naye nga DJing nali lucky already yali main kati bwe namala after sometime nengamba kati music nkoze mu club z'abaddugavu kati kangendeko ne mu club z'abazungu ndabe already of course kati mu DJing field yange nenkola emikwano ku ba DJ abazungu kati nebbo ne bagamba kati jangu okubiko ne mu clubs zaffe ate kati ziri ate zakabinyo naye abantu abo tebamanyi kuzina abazungu tukugamba tebalina sense of rhythm oyinza okuba akayimba akadduka empole nnyo ng'ogamba azinira ku kaddako naye yabeera nga azina lingala kyagaana temwabayigiriza ne bwogezaako ojja kuyigiriza omu 2 3 naate jjukira waliwo n'abalala bapya kati ekyo kyagaana mbeereyo mu DJ box nga museka twatuka ekiseera ne tukivaako kati nga nogamba tugende kankole ebinsasuza abomaleke yes biri mbiveeko kati nekuba ne mu clubs z'abazungu kati ate nengamba kati ekiseera kati kituuse kanzireyo eka kati muzeeyi we yafa ng'okyaliyo yafa mu 2006 era nzijjukira yali mu biseera bya world cup ya 2006 of course yali alina pressure nga bwomanyi omuntu ng'akuzemuko blood pressure diabetes tebibula mu bintu bwe bityo era nali manyi nti of course abirina naye somehow nali simusuubira kufa nefuna bufunyi simu ku makya ate nali nakayogera naye nnaku nga 3 mabega ngamba
World Cup ekunyumira nagamba nti omupiira gwa Italy wagulabye kubanga yali awagira Italy biki ne tukubaganya olwali awo bintu bwe bityo nate in fact yali nkeera nenfuna simu okuva ku omu ku basisa bange nti muzeeyi afudde oba bamuwangula pressure n'erinnya nakyo kisenti omupiira era togulaba nnyo siri nnyo fan naye olaba abantu abekola ebintu olw'omupiira bamuwangudde era n'ayingirawo wano mu office nga tayagala kwogera n'abantu webale nnyo era kyolaba nange siwagira teams ezo ennene nti Arsenal, Chelsea ezo teams ziriko pressure wesigalira ku express yo Sports Club Villa wanawaka then eri England supporting a team bagita Nottingham Forest eri mu division eya wansiko vision edira ne baba kuba mufeyo kisiri nyonyo na hizo team ate nungi nnyo kwagira kubanga okutambula okugenda okuwagira clubs ezo ate kwegamba life quality ya life ate ekamuko kati nolaba life efanaganako ya Africa kubanga teams ezo ate ziri a bit local muko era ne mugenda kulaba emipiira egyo mu stadium zaabwe kwegamba kibeera nga kyalo sort of okitegera naye mubeeramu olwali ng'olwawano olw'e Uganda biki kati nga binyumira nnyo kati amawulire bwe wagafuna did you manage to make it of course kyankuba nnyo anaate ekibijjukira nali nkyasoma nga sisobola okudda sinafuna empapula okufuna obutuuze bw'okola ensobi n'ofuluma okutosogenda kuddamu kuyingira kati naye n'okulinda nsooka enfulume ofune empapula okay ekyokusoma maybe amusha nali nsobola okusacrifice nga weekend I mean nako nga 3 empapula nali sinafuna nga saagala kumesinga oddayo obuto ate okusaba visa ate biki ate jjukire eri olina okumala at least emyaka 5 nga tonafuna empapula kye basooka okutunuulira omazeewo n'emyaka 5 yes kati then basooke ebirala bagoberera ebirala oli wano officially biki history yo olina criminal record oba nedda biki kati saasobola kuziika naye nenkitwalira awo nti omanyi ne ku accepting a reality okay so kitegeeza ebbanga liwamala until lwasalawo okuddira ddala after the 10 years tewajja ku Uganda saddira ddala nga totumisinga ngamba misinga naye somehow for example okay okibalamu ntekemu ticket ngende eri naatera ngenda kukolayo ki nnyo ekiri awo tolina property wano asaaki tolina ki negamba nja kuddira ddala lumu nesetingire ddala nkomewo ddala lumu era bwekyali so wakoma wagenda straight oba wagenda okuvaayo nga Samatimba ku assurance of a job yes ate era nentandikirawo almost satandikirawo immediate kubanga olina okusooka okulanga jjukira kati nali ndudde nga siri e Uganda kati nga tulina okusooka kukola publicity biki Rasta Robo akomawo biki mulire film bantu kitya yaggwako oba akyalimu kati bwekyali kati nentandika after ng'omwezi nka gumu abantu balaga mbu they are still waiting for you oba they had moved on ate omanyi pete tulwawo bana Uganda for sure engerayo si nnyo nga bwekyali of course naye era nga ne support mweri somehow era nti kati kyolaba twali tulina ku advertising ennyo okulanga ennyo kubanga ate jjukira n'ebiseera biri radio zaalinga 4-3 zokka naye we nagenda okomawo nga radio ziringa 10 kati ekyo nakyo aye ndowooza nga ne creativity ekuweddeko ng'okyalina obupya bw'amaanyi si kunzigwako naye nga trend eba ekyuse naye bw'oba oli talented naturally ng'omuntu oyiiya nnyimba biki era omanya nti kakati ekiriwo kyekino okitegeera ekikola kati ekitunda kati kiriwo ekiti nawe olina okuadaptinga So your first time on radio ng'okomyewo what was the response like? Yali nnungi kubanga era nakola show eya kawungezi kubanga abantu bali bamanyidde nti nkola kawungezi ku radio sanyu nali nkola kawungezi Spectrum from 6 to 9 CBS nga nkola 7 to 10 ku super show kati era bwe najja ku super ne tusalawo ne Peter Sematimba nti era ndoza kukola kawungezi kubanga ye time abantu gye bakumanyiramu plus ne dance show of course ku Saturday kiro eya DJing eya kawungezi eya weekdays ebeera show eya bulijjo okuwa abantu information ngendooza nga eri ya dance yo kawungezi nga yesinga okukolera eya Saturday kiro awo ng'obeera mu comfort zone naye era nawano kubanga era jjukira nali manyidde ku broadcastinga programs eza bulijjo wakolako show ku makya ku super bwe namala
Nasoka nenkola kawungezi. Kati bwe twafuna PD omupya bamwita Joel Isabiri endozo omumanyi. Kati ate n'asalawo n'agamba kati Rasta Rob tugenda kukyusa mu kokotano ye najja ne concept ye empya. Olonga abaze kaki? Anti nga yagamba nti radio okuwulirizibwa bulungi morning show eyina okubeera nga yakabi nnyo. Nti omuntu bwawuliriza show ey'okumakya n'anyumirwa ennyo eyo radio tagivaako agisigalako. Kati najjayo Muzeyi Bakidaawo ne Ruth Kalibala n'agamba kati ngenda mwenna abakabi ku super ngenda baggata ku show ey'okumakya. Kubanga kati omuntu bawuliriza Rasta Rob Muzeyi Bakidaawo ne Ruth Kalibala ku makya kiba kikola nnyo okujja okukyusa Nobu. Webale nnyo. Naate twagenda okukiraba oluvannyuma nga ndowooza era tekyakola nnyo. Kubanga abantu bali bamanyidde akawungeezi. Kati ate awo Ruth n'avaayo. Kati Ruth n'avaayo. Ekyongera okufa. Maybe si kufa as such. Okukyuka katugambe maybe. Kati ate era ekiseera ne kituuka ate kati nange nenvaayo kati olwo ki ekikujjayo ng'olaba tebikyakola makulu? Twavaayo kumpi almost in a group kati nga nze era mwastrikinga nga bwe mwakola eri? Not as such. Sagala biyingira nnyo naye waliwo okuclashinga ne management tetwali basanyufu nnyo with a thing or two. Kati nze Stewart Mutebi, Muzeyi Francis Choine, Rachel Namwanje yali atuddako, Priscilla yani akola ku competing station nawe naye kati akola ne ku beat oyo naye n'avaayo kwegamba twavaayo bangi ekiseera kyekimu somehow kati ndoza nange neŋŋamba ndozeebwa ekiseera kyekyo kati ebya broadcasting nsooke ngende nga si kuvaamu totally naye kati ngira mbiteeke ebbali nkoleko n'ebirala nkoze mu radio emyaka egisukka mu 2 almost igenda mu 3 nga njagala n'okukyusako kati nve ku radio nzire ku TV kati waliwo concepts nyingi kati zenkolako ku TV kubanga nze ndi creative nnyo era concepts zange zisharinze ne radio ne TV zezimu naye nga bomanyi ebintu bya Uganda mubeera mu bureaucracy politics era kati kirabika trend ngenda kudda ku internet broadcasting kubanga era kati kyekipye kiriwo it's the future webale nnyo kati bino bwe babiganye kati ngenda concentratinga ku internet broadcasting byendiko kati plus ebyo bya sports tourism byenkugambye kati byensinga okukola kati okutambuza abantu throughout Africa nga tukozesa sports company bajita Tuku Africa collaborating. Did you ever try to go back to your other station Juavako CBS? Savako nakirozamu naye era byali mu politics abasinga abava ku CBS ne bagenda kusanyo lwaliwo olutalo olw'amaanyi ne wabawo empana wakati kati somehow nenda banga kiyinza okutakola bulungi tewakigezaako you just thought about it. Kale Rasta tugenda kudda mutomole mukatana we come back tugere gwe ng'omuntu besides all the work you are doing. Tombuze ebibuuzo ebitiise nnyo. As a citizen. Tukyagenda maaso, please keep it NTV and Spark TV. After a long day's work, you need a comfortable living room. A living room that will make you appreciate your hard work. Dreamline Furniture brings you world-class furniture all the way from Turkey. Come and enjoy our 20% discount. Ample parking space is available behind the Winton Road. Ono ye Jenna alina ekirooto eky'okubeera omukugu mu kufumba mu nsi yonna kiyite chef. Era bambi afuba okulaba nti ekirooto kye ekyo akituukiriza. Ky'atamanya nti ekintu ky'ayagala ennyo kigenda omumuleetera okuzuula ebyama ebikusike.
did you ever forget how much your mother loves you? saako n'okutegeera kiki kyali mu nsi muno. Then, listen to me. She's dead. And so I want you to care for this heirloom. Anaasobola okulwanirira eddembe lye saako n'okweddiza ebyo by'alinako obuyinza. Jenna. Ku Spark TV tomusubwa anti it's your time kano kennyini keeka serako. I don't have to look for it anymore. Ghana girl say she want marry me, yo. I hope say she sabi kukuwate. Hope your love go sweet past the sheet up. Baby girl, I say your body na killer, oh. Oh, yeah, I get it tired of your body. Oh, yeah, only on your body. That girl for the corner, there's somebody made a call, I'm where see the wine, I see fire for her body, oh. And if you follow me, go now, enjoyment go kill 'em. I don't have to look for it anymore. Spark TV ekutuusaako Amio iti uko yoru yod muo yomi yech ameya emiel iti witemiel eka dokite teach dokite miel iwinyo amina yeng chogo nino umina kator te tor dokta sie idaka tal apuyu te dok uko iyore wek hunu ping rudo kunu ruku waro itien wa miel mi ibega yomti yena ngope ingeo ngoa mebiti mere tiki ente peitim Today I got paid, Sam Lekomaniwo. I gotta take me out and me galio. Kijana neta, ebe kwelu na bambi beshamu. Wele kuntu yozo, ejenja dancha tonyo nyamajani. He will not think it, woman I like the way you do your thing. He will not think it, woman I like the way you do your thing for me. Me better yomti. Yende ngope ingeo, ngoa mebiti mere tiki. Ente pay him tiki, teacher me ramo timote. Okay, that is one of his songs. Nozoba omukubwa asembayo nga tonaba kukinyoka. Kanti olaba mulimu ne Dennis Rackler bambi. That young man. Yafa nnyo bambi. Kanti bafudde nnyo abayimbi simanyi. Kati olwo baluyita mieri mulwe waffe lutegeza okuzina amazina dance kati nga ngamba nti mieri zina. Oluyimba lwali lwa feel good. Naye terwakwatayo. Salutambuza nnyo nga bwe nkunyonnyodde wali ne kugamba nti kati okufuna hit bulungi olina okutusaamu sente nnyingi somehow kati bw'oba tolina abakuliko mabega ekikola ennaku zino kati nga bwe bawininowa ginomanyi nti ali ku Swang's Avenue baani olina record label ekubackinga neera n'ennyimba zaabwe ziba zicaptivatinga. Yes kati somehow ndoza n'emyaka Rackler teyaliwo eyo olulimi naye mpulira alukuba. Anti of course wamusomesa otujja kuyimba bwekiti. Yes. Okay, why him? Generations zanjawulo. When nali Bulaaya of course nali ngobera nnyo trend zeno kati nga y'omu ku abayimbi abakabinye ebiseera ebyo
ate ng'awandiika bulungi. Tugenda kusula mu ngato nena kati nga ndifaaniwe nnyo kati era bwe nakomawo somehow twasisinkana obawa ndooza yajja kusupa kukola something kati of course nga bwomanyi Rasta Rob mbadde faaniwo okumala ebbanga eddene nange ndifaaniwo tujje tukwatagane tukoleyo akantu biki in fact twakola nnyimba nga 3 era ndooza okay zonna ne muzikola ne videos okay mwalina muno olw'Oluganda era kati ndooza oluddako lujja kubeera olwa Luganda mainly. Music ennaku zino omulaba oti? Music abaana bayimba abaana balina waaka music ndi musanyufu nnyo okulaba nti music wa Uganda alina waatuuse kubanga mu biseera byange obamba nkyogedde mu biseera buli nga tutandika butandisi nga tuvayo bivi music wa Uganda yali muzibu nnyo okukola kyokukwata mu bantu era twageza nnyo naye nga abantu baagala Lingala ne dancehall Shabba Ranks Chaka Dimas and Pliers era nga bw'okuba oluyimba ku radio gwe buli akyusa gundi akyusa nob ate era ne mu disco nga bw'okuba ennyimba zino ye n'abayimbi tebaaliwo nnyo urban music teyaliwo nnyo music wa Uganda pozi ng'okubye Afrigo ne ono muzeeyi bali bamuyitaani atali gundi Eli Wamala ne pozi era ne Kadongo Kamube nkagambye Fred Sebata bamasagaza be baliwo naye music w'abavubuka tewaliwo bavubuka abayimba nnyimba ezaaliwo ezakwata abantu kati nga tugezako ku promoting ezaffe Ragadi, Shanks VVD, Rasta Rob MC, Emprolando era kati until the chameleons came in era kati awo music wa Uganda natandika okupiikinga Peter Sematimbe bwe yajja ne vision eyo ya Dungeon Tour n'atugatta fembi yayita bastar baliwo ebiseera benagamba tukole project tukole ennyimba nga 6 tuzikube nnyo mu radios ennyimba zikwate tutandike okukola shows era bwekyali kati nze ne Steve Gin ne tukola I Don't Wanna See You Cry Roger Mugisha ne Steve Gin ne bakola Semusajja Agenda Shanks BBD ne Gents ne bakola Kakokolo bali abawala ababiri abali ku kifaananyi kiri Brenda Zobo ne Lilian Butere ne bakola Why Do You Wanna Cheat On Me Terry Divo nakola Owundi Kwenda nakola Owundi Kwenda then nyimba ne tuzikuba nnyo kati ne tukola tour Dungeon Tour ne tutandikira Lugogo Christmas 1994 ne tutandika okutambula Masaka wawa wonna abantu nyimba ne bazaagala nnyo kati jukira ate abastar abamu kati nga nze nali ku radio kati nenyimba ne tutandika okuzikuba ku radio kati abantu ne batandika oku appreciating music wa Uganda bulijjo tulina abaana baffe abaawona basobola okuyimba bwe bati ne basanyuka nnyo naye lwakuba nti abawandiisi b'ennyimba baali batono ebiseera ebyo naye ne batandika okuvaayo somehow mpola mpola kati FM radio stations bwe zajja ne tutandika okuba music wa Uganda ne batandika omu appreciatinga kati generation yaba chameleon ate kati neyingirawo nate kati awo nze nali ngenze Bebe Cool bani ne bano ne bakiteeka ku level level endala kati awo ola kati ndi musanyifu nnyo kubanga nze manyi engeri gye twalwana okuteeka music wa Uganda ku mutindo kati webale nnyo kati abaana bayimbira ddala kati ani akolera ennaku zino gwogamba omwana oyo ayimba bonna somehow kubanga era mumikwano gyange saagala ate okulonda ono naye of course waliwo bolaba bali exception ogamba kati Fikfa Maker ayimba bulungi Vinka Vema Namakula abagundi bani Bashiba Kabako bani abo bonna baana bayimba bangi ate bavaayo nkya neggula abapya okitegera Wininwaji Irene Ntale Irene olina okwerwanako omulembe guno naye ate kiba kirungi competition quality ebeera waggulu gwe bwe weebaka oli yajja kusula ng'ayimba mu studio akola biki ayiye ate ffe bannayuganda tetusaaga omutindo gwe guba gwakigogo tukwerabira mu nnaku ssatu weebale nnyo omala omwaka omulama nga tofulumiza oluyimba lwonna nga bagamba oyo yaliwo ffe tukyagaba omwaka nga tugugjeewo bagamba oyo yakuwesa bannange ebintu bikyuse naye tekiri fair okitegera music omuntu alina okuyimba n'owummulamu katono abantu ne bakumisinga ate n'okomawo ate n'ekirala okitegera naye wano kubanga bw'ofosinga omuntu okufulumya oluyimba buli myezi 3 n'oluyimba tolowa time okukula bulungi
okitegeera kyekibi ekiriwo nti ate akuza ate ku speedi empitirivu ennyo yandibadde ali awo makati awo bulungi naye kati omuntu alowooza alina okufulumya oluyimba buli mwezi beetadde nnyo ku pressure. Yes. So nga internationally standard ya eri international ofulumya oluyimba n'oluwa myezi ng'ena oluyimba lukwate bulungi abantu bali appreciating ebiki lutambuleko bulungi. In fact omwaka gumu omuntu olina okufulumya nnyimba 3 at most. Okitegeera. Naye kati olowooza wootuuse wano osobola okukolayo ka comeback mu music. Ate lwaki nedda? It's just a matter of kati nze okugamba nti ndi committed. Naye nga bw'omanyi ku myaka bw'oba okuza obeera n'ebintu bingi by'okwasaganya. Oluusi oyagala kugenda kubanga kati oba olina okukola nga album nnyimba nga 10 naye obudde n'obujjawa kati ng'omulimu wange gwenkugambye gwenkosaganyako zino olina okutambula ennyo ogenze eggulu ogenze kola ki nali Ethiopia nga bwenkugambye ennaku nga nnya mabega then tulina run eno gye tukeeka after that waliwo emizannyo South Africa wa kati era okufuna obudde nti kati concentrating ku music nakyo kiba kizibu naye esingo wano nawali ekyo kiri oke ofulumya oluyimba lumu then nomala emyezi 6 oba n'omwaka n'oleta kubanga talent bw'oba ogiina ate ng'ekintu okyagala ogamba sigenda kiviiramu ddala ate kati ndowooza bw'oba okikola it is just passion simba onoonya sente. Okay. Kati besides bino ebya sports what else are you doing? Just nga bw'omanyi obeera ne investments zo ziri personal. Nyinza okuba nga nkuba bloka njokya manda nsika chapati manyi nze siti ate wali kintu kyekisobola kukola ate ndi experimental nnyo ne adventurous mba njagala kugezaako buli kimu okitegeera nze siswala wakoowa kasoba ng'oyingiza ate n'okulaga abavubuka nti tewali mulimu oguswaza abantu balowooza nti waliwo emirimu egiswaza tewali mulimu guswaza nze nsobola n'okuba akajinga ndi conductor ku taxi gwe n'otamanya nti wa taxi yange n'otamanya nti wa taxi yange oba nkoze bukozi okubeera adventurous ate n'okukola emirimu gyo omanyi kati nga ffe ba broadcaster obeera researcher oyagala okumanya nti omulimu guno gulimu ki gira bitya ate n'okufuna time ey'okunyumya n'abantu obaggyemu information kyolaba nze mbeera nnyo mu bantu ne mu sports ngenda ne mu mipiira ne ntula mu kirasha nsobole okubeera ne bakiyaaye bange kubanga abakiyaaye be banzimba ekyanyamba nga tutandika broadcasting abantu abasinga bali bagala nnyo badijje bannange bebiseera ebyo bagala nnyo okwogera oluzungu ku radio okola biki naye nze ndene identifying nti omuntu wa wansi oba omuntu wa bulijjo si muntu wa wansi omuntu wa bulijjo yasinga okutunda eyo ennamba ennene kati nze nendeeta oluyaaye ku radio mwana rastarobo wakabyo wakatawaana nze kugikwasagana wano mwana ndi ku nobo kiraba otya biki abantu ne bagamba bannange ono muyaya olwaliro ndi mu kanzu y'ensansa kanzu y'ebikola kanzu y'ebipapula kanzu ya chapati olagamba naye ono muyaye waawo ono ayogera olulimi lwaffe lwennyininyini tulina omulaba kati awo nekikwatayo abantu ne bagamba era kati ate abantu ne bagamba nawama sitayiro ya rastarobo ekola era abantu ne batandika okugatamu oluganda mu luzungu biki nabo ne bakwatakwatayo mpola obeera byagaanye byabo byagana kubanga already babamanyira nga abantu betwala nga bakitalo nnyo boogera oluzungu luka kiba too late olina okugenda nekibanyigira abantu bamanyi oluzungu bantu tebaagala abantu abeeraga nnyo abeepankapanka bw'oyogera oluzungu baweeraga kubanga era ye majority okitegeera naye ate naawe ng'oli muganda omanyi oluganda tekikujjako ekintu kyonna okwogera oluganda oluganda yes era kati mwe mukola bulungi nnyo program station enene nga NTV naye nebeera ne program y'oluganda ekyo kintu kikulu nnyo era kyolaba mwakwatayo twagaziza abaana oluganda yes kintu kikulu nnyo naye in terms of okumanyiza abantu culture ya wano okitegeera kubanga kati ogenda okusanga omwana ali mu university naye tamanyi kwogera oluganda bulungi weebale nnyo oluganda oluli broken kyolaba nga omukulu ogwala amusinza n'oluganda weebale nnyo omuwala wamanyi oluganda naye amanyi n'agenda n'alwerabira ate naddala kati engeri gye sibeera ne maama we at least luli bwe mba nyumya ne maama akwatayo obugambo naye kati eri jjukira emikwano gye gijja ku slip over waka biki kati oluzungu lumwetolodde weebale nnyo era oluusi bwe bampereza message oba nze mwembereza message mu luganda gamba nti mpozi nzijukizaamu neerabidde awo oba otegeeza
kozi dadde oli wagamba gyebala ogamba oti yes ebintu bibyo naye ayagala nnyo bambi ayogere olulimi lwano naye peer pressure n'emikwano gye ne lifestyle ye temukkiriza ate nawe yali amuyambako naye wadde eno ajja kufuna coach special coach asooka amuyigiriza olulimi lwa wano asuubira okudda asatulengera eddala eno kyenandiyagadde naye kati eri next year agenda mu university within emyaka 3 atandika kunoonya omulimu kinaasinzira ajja kuba ayitirayo buyitizi tubuuza yes naye kati maama we engeri gyajja kuba akomyewo naye permanently maybe ekyo kiyinza okumufosinga okubeera nga ajjayo nande bwomisinga dadi ne mami bw'atabaawo oba oyagala at least obakyalire every now and again. Okay. Kati gwe oli muntu kika ki ng'ojjako bino bituwulira ku radio because sometimes ky'obeera ku mulimu ate bodde ekonze kuba si kyoli. Nyinza okuba ndi the exact opposite. Nze ndi reserved nnyo ate njagala nnyo ne peace and quiet. Njagala nnyo okubeera nzekka mirundi egisinga. Era siina mikwano nti kati nina best friend olwaleero ofunye ekizibu nkubiraani siina. Nina emikwano egiri colleagues. Yes, bwekyandibadde naye siina nti omuntu gwe nyinza okuyita nti maybe ali close okubeera best friend ali Sweden bamuyita Fred Kakembo kubanga mumanyidde kuva bbanga ddene naye era tulabagana ng'azze. Temubeera nnyo buli kaseera Fred oli otya? Nedda. Okay, kuba kati of course social media yajja WhatsApp. Maybe every day osobola okuweerezayo ka message ka line kamu biki. Naye bino kakati mukubisi mutandika okunyumya. For an hour. Ate ababweru boogera nnyo. Weebale nnyo. Kugamba oli muntu waka. Njagala nnyo okusoma, njagala nnyo TV. Yes, mainly okusoma. Kusoma butabo. Kubanga njagala nnyo biographies as aba idols been looking up to ba Nelson Mandela, ba Barack Obama, sporting idols kubanga zinjagala nnyo sports music ne kati ngabo oyinza okusanga for example Maradona, Pele, abo bana bo bawandika ebitabo ba greatest sprinters in history. Then nebintu babulijjo nga newspapers biki naye ndi nnyo omuntu wa TV era bwe basiina ekinzija waka mulimu oba biki nze ndi muntu wakubeera waka kulaba TV na kusoma. Mu clubs ogenda kuba just music. Kubanga babeera bakubuki nze jangu okube biki. Naye omanyi nti ba DJ abasinga tebamanyi kuzina. By the way, ekyo waki observing. Munyumiri waffe nga tuli eno twekeja. Kubanga ndozerayo interest ebeera yakusanyusa abantu through music okumaking abantu happy bo bakoleki bazina amazina naye kati okuddaawo practicing biki okujjako nga ffe maybe amazina ndoza gabira mu musaayi teweetagaga practicing okujjako kati bw'oba kyagala kikola professionally waliwo ogamba kati nga boolaba ba video vixens abo okuzina nga bwe bazina ekyo oba olina okukipracticinga naye waliwo amazina agali just nomunyeenya kiwato biki ekyo kiri almost natural. Okay. Rasta Allen olina bakyali just kyakabi Rasta you're just like me. Abantu ndoza bakoowa emikwano. You have a particular reason lwaki toyina close friends? Some ba friends batabula ate oluusi ogenda okusanga omuntu gw'obadde oyita best friend wo either akubbye in terms of deals akwanye mukazi wo akwanye ekyana kyo oba yakuleetako olukwe ate akulaba oba yagala kujjawo ebintu ng'ebyo kati nogamba kati what's the bother gwe wededicatinze omuntu n'omuwa omukwano kugamba omujjuvu naye ate ye maybe yalina ekigendero kyala abamu bajja nga ayagala kukolako omukwano kumbe ye alina ekigendero akubega one of the reasons naye ate ndoza nakula kugamba fe engeri gye baatukuza buli omu abeera nnyo ku bibye okitegeera ogenda okusanga basisters bange buli omu ali mu ruumu ye ali mu kusoma ebitabo weebale nnyo ate nga tebatukiriza okufuluma y'ofulumya egeeti olagawa obadde ogenze kukola ki oba olina okubanga okola homework oba just osoma busoma ebintu ng'ebyo kati ne tukimanyiira okitegeera obeera mu ruumu yo pozi sawa za cartoons nga zituuse ne muvayo ne mujja olaba cartoons naye era time ebeera limited then bw'omala ku cartoons genda mu study room osome kati somehow okula nga tomanyidde nnyo emikwano era emikwano ye ng'okyala ani balina okumanya muzadde wo yaani oze kukyala ogenda kumala bbanga ki wankulira munyonyo muyenga Nakasero ne Kololo
tebakyala guba gukusinze. Kololo upper Kololo Terrace then Nakasero Hill Road. Era ngo bakubandi kati Kampala akyuse kati waliwo ma offices bichi. Ero lusingina n'enzira ngamba bano eno yali nyumba ya muzeyi naye kati yafuka office kubanga twali forced okutundawo amakaabo bichi kati abantu ne mudda outskirts. Era kati mama twadda kati mama ali Bugolobi for example. Mama achali bamwita. Bamwita Alice Akulo. Simukadde usubira bazeyi bange nti bane badde bakadde nnyo. Kata yafiira kwemeka. Ndozanga almost 70s. Okay. Nga 72 awo gwe watyo. Kati mama yeye inokubanga ali mu 60 something. Naye binaku zino muntu wa 60 abasimukadde. Abamu shamboko. Olugo twachaza wano ngali so ansinga n'obuto. Titolaba. Olwa diet bichi ebintu kati bikyuse. Kubanga kati nange ndi almost 50 naye era kulaba era ndoza sifana na nnyo omuntu agenda okuweza 50. Oli 38. Mu appearance. Naye nsuka 38. Ndi mu 40s of course. Okay. So engeri gy'ogambye family yammwe gye yalimu gye mwakulamu bitabo nnyo biki ate kakuba bali so disappointed when you chose music ate ddala mu biseera bino mu biseera bino naye nakiba nnyo nawalaba omwana omwononefu somehow era waliwo etime era taata wange natandika okukozesa ka example temubeera nga muganda wammwe first born bayiki naye laba kati byalimu ali mu biddongo biki naye nga bwe nkunyonyedde of course bwe nafuuka famous ate ne baagala nnyo okuassociate nange Rasta Rob mumanyi oyo brother waffe biki kati nabo basooka ne bakuboolaboolamu ne muzeeyi wange oyo Rasta Rob ono nze muzaala nno bakuba nti biki bintu bwe bityo naye nga somehow nga bwomanyi mu mawulire obeera mawulire buli kaseera kati bw'oba bakuteeka mu mawulire profile erina okuvaayo Rasta Rob MC yasomera wa Buganda Road Primary School King's College Buddo tata we Justice Arthur Woodere biki kati nga of course n'emikwano gye gisoma mawulire Justice Arthur Woodere gozaala Rasta Rob kwanga balaba omusajja ye muntu ali strict nnyo mu bulamu bwe kitegeeza bintu bya buto nagamba naate mwana we nga bikwatagana nagamba nange waaye simanyi sobola banyonyola omwana yanonekera eyo biki naye kati ennaku zino okubeera mu ddongo si kintu kibi bakuba ebiseera byekyabikipya nnyo okitegeera. babazaala bameka? Tulinga 12 anti nga bwe nagambe polygamous bazeeyi 2 bamamaama 2 6 one side then the other. Nga bonna gwe obakulira? Okay. Tugenda kuddamu tuwummulemu basobola ndoza tukubayo akayimba kakalala. Dark and Lovely Girl ndooza. Era nalimu ne Dennis Rucker kubanga nga bwe nkunyonjodde twakwatagana bulungi nnyo. Kati project yaffe twakola ennyimba. Buli obukadde tolina videos zaabo? Ezo zikirikiri mabere ezo ebiseera byewani akola video. Twali tetunaba kumanyira nga era tewali n'abakwata video. Kamera ze zaliwo zali za UTV. Ne mwandibuza okusiza banna abalala tebaliwo. Mwandibuza okusiza ne mukola bu videos obuli. Nga buyimba bwe bumu oba mukisizaamu katono nnyo. Kyetugeza kukola naye otherwise omanyi ebintu by'ennaku zino bayinza ogamba abo bakyali ku ebyo ebikadde kati wulira azeemu kirikiri ani agala bimanye ebyo tetwagala kumanya babazalawa. Okay, katufune kayimba ka Rasta. Before we take another break, Wetukomo, I'll give you a chance to speak to him. Tabao. Omulabi waffe omulungi wa Spark TV nze Kwajja Kitonsa awamu ne munnange Senga Namatovu okuva mu ba Kitonsa Herbal Research Clinic. Omukyala oli eyo omanyi bwe bakwata omusajja oba mu bulamu omanyi omukyala gumidde ow'omu maka bw'abeera oba nedda. Yo waayi bw'obanga oli mwami omwami omujjuvu omanyi omwami bw'akwata amaka tosubwa programu yaffe n'essanyu ly'amaka ku Spark TV tosubwa. Omusawo yakubura ashiriro kwago okuveka subi ku main branch omukugu mukujjanja abendwadde z'abakyala mpaze ne system y'olubuto okugezanga
UTIs ebizimba ku nabaana mpozi n'abakyala okulemera okufuna embuto buli lwa Sande n'olwokubiri essaawa 2:05 na buli lwakuna essaawa 10:05 weekumire ku Spark TV tugenda kuba tusoma ku ndwadde zino ozifuna otya ozitegeera otya nti ozirina ozijjanjaba otya ye ozeewala otya mwe abakyala twabakoledde ka Shana Gentle Wash kano kaziyiza obutafuna ndwadde za UTIs weekumire ku Spark TV tovaawo. My time, your time. It's your time. Abantu b'Elubaga Nateete Mengo Kabusu n'Emirirwano tulina essanyu okubategeeza nti TV yamwe Spark ekwata ekifo ekisooka mu by'amasanyu ezasanyukire wamu nawe ku Good Friday omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 3 awo ku Mona Lisa okuviira ddala ku makya paka Kejenge nga tudigida budigizi tosibwa abayimbi abatuwerekeddeko nali saakoza toto ngenda mulaba kuulu eno freestyle mbuuza ky'oyagala naye tongende wala tulina ogenda mulabako Mr. Mosh cheza.com Mazramitiko na Zahara Toto live wire bannange nange ndi omu bagenda okubuuza ebibuuzo mubeere bangi buli ayagala okumbuuza ekintu kyo okimbuuze live oyagala kumanya ediwizi yani oyagala kumanya kikyazzaako oyagala kumanya alina abaana bameka oyagala kumanya alina abakazi bameka jango ku Mona Lisa Kabusu ku Good Friday program tugenda zimalira awo nze Yamoshi njewulira ne ba comedians Mandwata Nchiko twatikuta muda live wewe okimanyi no tubawambye ngenda kuba nammwawo live ku Good Friday omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 3 awo ku Mona Lisa bino byonna byabwerere Spark TV y'abakyala. Spark TV ekutusaako My Lover, My Wife. No! This is my girlfriend! This is my girlfriend! Weegendereze ebintu ebituufu mu nsi gyebiri era bingi ddala. You're my girlfriend! Wabula ebiringa byo ate ebyo bye bisinga obungi. Gamba ky'oyita love omukwano ogenda okwetegereza nga kukyamuka last. Olwo amazima gafuuka obulimba obuwedde emirimu naye ddala ki ekiviirako omuntu okwefuula ziba mbeera z'ayitamu oba kiba kikula kye ye yennyini ng'omuntu. Vivian, Apple, You are not the best for him. ne Arthur bonsatule bali mu kalippakano k'obulimba kiyite web of deceit. My lover, my wife, it's your time tosubwa. Ono ye Dark and lovely, lovely, lovely. I and I, the feeling your love so deep. Black and beauty, beauty, beauty. Beauty, girl, love, could you should be all of them. Dark and lovely, lovely, lovely. I and I, the feeling your love so deep. Black and beauty, beauty, beauty. Beauty, girl, love, could you should be all of them. Black and lovely girl, man, I'm going to need her. Shikulimba wakuba. Black and lovely girl, wabulo tukula. Zeno wampakula. Wimpaze banganga nonya bantu wange. Namuzute, zirimbanze yandalude, n'omutima yangabide, abalala bo balabute, namuwangude,
whether big or tiny. Okay, your Rasta Rob MC ne Dakla Dennis Rockler Dalet mukama bambya mu muzekisa era nakukapya bo wasembayo yes, that is about how many years ago? Nga 5. Okay. Nga 5. Okay. Wakashutingira muno? Twakashutingira mu Nyondo Club. Nyondo Pub. Kati bagita club. Okay. Kati ya Rinyo Mutindo. Okay. Is it true you are friends with President Kabila? Yes. Mukwano gwange twakula naye Makindye ebiseera ebyo. Naye of course ebiseera ebyo taata we yali tanafuka president. Yali muntu wa bulijjo. Nga mukyali baana bato. Kati taata we somehow nafuuka omuyekera n'agenda then bone bagwangangukira eno. Kati ye nafuuka president. Kati ne twawukanira nze bwe nagendere Bulaaya ye n'agenda e Makerere n'amaliriza campus. Kati bwe yamaliriza nange nenjira biri gagenda kumpereza message nagamba ndi eno kati nze nkwasaganya ekyo nendowooza nti alimba ogenda okirwa nga president ddala yakuweereza nga yakafuna ekifo after myezi ng'ebiri era kati bwe yali ajje Bulaaya nga tukwatagana biki bintu bwebitu kati nange bwe nakomawo somehow nga nakajjaawo nali nina obudde oluusi ngendayo ne mulaba biki naye kati in the past 3 months or so buli omu ali busy nnyo. In fact yali ayagala nze ngende nkolere Kinshasa mbere ne ku radio gye nkulira TV biki naye olulimi boogera Lufalansa lukka lwerere ate nga nze Olufalansa kwegamba sirumanyi nnyo bulungi kati ne tugamba omanyi sijja kusobola kujja naye kati kanze mbere nga nkwasaganya ebintu ebimu bwoba olina interest zayagala eno biki kanze kinkolera ate awo mba sikola ku pressure ndi eno ebintu mbikwasaganya era yagala okulira National TV maybe private TV national zisali comfortable na national abere ne private TV etali ya government ya government mbera mu politics mungi era bakulaba bubi Omunayuganda atamulesa atya tamanyi na lulimi bintu bwe bityo zerongama the at least case scenario kanzi nje nkolere mu ya private tugulewo ne club bintu bingi kwegamba ideas ali nyingi naye nagendo kibala mu ngamba kasange ndakudayeka tujja kubanga tukwatagana tufune engeri gye tukwasije. Okay, naye wano nga tena bakufuka president omukwano gwa gwali ku level ki? Close friends. Anti kati engeri gye nali star w'amaanyi ennyo ate nakugamba nti bano abazaire abafulumya ennyimba nga banteeka mu nnyimba zaabwe ate jjukira ekikongo kye kyali kisinga okutunda Rasta Rob MC in Chabasa Rasta Rob MC biki kati of course naye mu Kongo nagamba omuyaye ekyono atunda ennyunga n'abazaire ne batuuka n'okumuyimbako nagamba nina omunoonya ate nga of course nga faani wange mpuliriza ku radio Sanyo kanagamba ono omuyaye nina omunoonya era of course ate nga mbeera Makindye ne bagamba omuyaye abeera wali ekimanga nabo baali babeera Makindye mu kizungu naye nga nze ndi awo ku madirisa. In fact life ya nze ne Sematimba ffe ba star basooka okubeera Makindye nekikwatayo kati mwakoleza ekifo kati buli star abeera Makindye kati somehow era olina okusenguka oba omwami Sali anakkiriza nalabye erinnya Sali wano ku linnya lyo oba yebba simanyi erisembayo oba lyatata wange sikiwa kati nanoonya nagamba Rasta Rob nkulira nnyo buli kimu ndi faaniwo biki somehow nga naye character alinga nze okitegera si muntu wakwagala naye yali muntu wa mujijiji naye nga ate si muntu wakwagala nnyo abantu kati ampita ne tugenda waka eri mu kigagga iwaabwe ate nga bumanyi family taata we yali mugagga of course nnyo mutakulide mu sente ntuuka eri nga playstations biki negamba basi ntuuse waffe era kwegamba nga twali close era kyolaba olwafuna presidency nankubirawo simu nantegeeza kwange era naye oluusi yalaba ngeri gye tugamba twali twagala kukola ebintu byaffe ng'abavubuka naye nga muzeeyi tamukkiriza kati nagamba kati Rasta ndi mu kintu jangu naye ebintu ze nembikwata mpola kwegamba ebyobufuzi obimanyi bigenda mpola osobola obiyingira sisobolera ddala saagalira ddala politics bwe mba njagala okwesimbawo nga MP ewaffe mu kyalo lunaku lumu lwokka era nga Bobi Wine seetaaga
bambuuza tekati oli ready sebo kubanga buli kaseera bagamba naye tukiikirireko naawe parliament bagamba nti banange nze ndi mudongo ya politics byagala naye kati agwonise mudongo Bobby naye ye tafaayo okukwasaganya era kati ndowooza somehow ogenda okulaba ng'atandise okukita mpolampola concentrating ku side eri naye nze mbagamba nze siri ready bwe naabeera ready nja bagamba kati naye ekyobudongonoza kikigana mpozi nga character yo nature yo nga yetegeeza politics ali dati ali dati kwegamba toyagala kusigala clean man si kwagala bwagazi naye nga bwetu bwe nakula kwegamba but we also have some clean politicians though it is naye bw'obeera clean ate mu muntu tasiima biki bagamba nti musirise kubanga kubeera clean olina okubeera nga osirika akola biki naye wano obeera mu scandals buli kaseera tumulaba mu mawulire awakana mu paliamenti ayina abateesi bangi abantu balowooza nti okukola ng'obeera mu mawulire buli kaseera ate wono wasirika ennyo ayinza okuba akola nnyo ne mu paliamenti n'okusinga bano bakola kyabawulikika abantu kyebaagala ate kizibu nnyo kyangu nnyo okudisappointinga abantu abakulonza ogende mu parliament si lwakuba nti obadde mugayavu naye bw'otuuka eri waliwo abakulemesa naawe osaba ssente basuubira bingi nnyo ate nekikutoononera erinnya nti ono yagenda yatukolera ki tolaba ebintu ng'anosalawo biveeko naye nga mugoberera nnyo of course nga broadcaster journalist biki olina okubeera up to date with trends ezisinga Okay. Abantu bagala kwogerako naawe mbawulira ku ssimu. Okay. Hello. Farida. Sebo. Webale okuweereza. Kale sebo. Oyogerako ne promota Sebadduka nyero kusama neero z'ekitoga. Yes sebo. Ate nga nkudde mu timu neyo talent. Baneetu Lazaro. Wangi sebo. Ogamba otya. Gye ndi owa Nairo talent bukyaliwo. Tukyaliwo fere tukufaako ku balowaveeri. Yes, era mubadde munkubira nnyo ssimu ku makyawo. Tukwagala nnyo Lazaro. Nange bwe ntyo daddy. Waliwo Bikita Kamenyo n'abaana ba Philippines banne Lazaro be bakwagala nnyo. Era ekyo nkimanyi bafaani bange nange ndi bafaani baabwe. Kalinda mpagala nnyo kakati Lazaro. Yes sebo. Ndi mu kufumba gwe just weetegeke saawa yonna emyaka gyo giri wakubira ng'obweziki bulide bwalingawo nga tetukutegeera bulungi naye tukubire yakapya katyakakati bye ndiko daddy tokityasa timu nayo dale tujjaka promoting osalawo kasabanga ku NTV ne ku Sipaka TV nja kusiima nnyo daddy kwagala nnyo nze promota Sebadduka nyo nokusama neiro zekito kale promota Sebadduka webale kuba kusiima tebakusuddira n'okuba obuyimba bwo ne bukufiirirya yesebo walayi oyo walayi omumanyi eyakubiranga essimu bannange walayi ayina ssente yakasipendinga ng'akawumbi ku simu bw'ogenda okugattagatta buli nga buna tekayinza kuba kamu hello era kati awulira ennaku ate ye eva abantu network zibatawanya tetera mutawanya kati ndowooza emutawanyiza bana yoyo gye ndi kiyaye ogamba otya blood tubulanganye naye tokitya time yonna tujja kubanga nange nkwa yesebo yesebo atandise n'okunjogerera kale webale tuwagira nze ne Farida nawe abeera faani anjogere mpulidde ng'agamba anjogerera mbu ndi faani we okay oyo badde waffe wano hello sebo wangi sebo Ali Andrew yes twamwogeddeko dozelet ojja kuddayo birabe ku Facebook ku page yaffe tubeerako live so
NTV mwasize mutya. You can watch the whole program Gabwe beginning to end. Okay, hello. Hello. Yanji. Salido gamba ki baby. Genjo gamba ki. Ono mama fwe na tele timba nyabana. Tatalo bogamba ki se. Je ndio we natete ogamba otya nga tubulanganye. Banaye. Mwasuze mutya ate yesinga. Okitegeera togivangako nno. Kakati. Nze ekibuzo ky'enjagala okubuuza. Bati mwabayimbi abayimbanga ennyimba ennungi mu butuufu ennyimba zibuze naye bano abayimba obubi ng'ennyimba tezifa ku malodiyo. Oyeba mama afiswa. Kati Tulina n'abaana abayimba ne kakati. abaana bayimba ne kakati kalira bw'olaba nnamba emu Uganda David Lutalo ye waali tavaawo. Naye Farida akkiriza nti mulimu abayimba ebibi. Amutuufu oluyimba olulaba lubi. Era nga nedda mwalimu abayimba ebibi. Naye ng'ate tezikubwanga bw'olaba kati olaba oluyimba lubi lukubwa baluwuliriza ne jakasitalo bw'abayimba ennyimba ennungi ate tukyazirabako olowooza lwaki. Ekirala lwaki bano abayimbi abeevuma ono n'aleetera munne n'ono n'amuleetera goloza kibatwala mu maaso. Amu aba abasooka mu kintu. Oli wakabi. Ndi maama mutwe nateete wano. Kale mukwana. Musobola omuddamu kati. Kati kiri ekisooka era twakikonyeko somehow nti waliwo kye bayita bubblegum music. Okufulumya oluyimba just lwakuba nti olina okufulumya oluyimba nga temuli nnyo message eyatunda nti naye ekidongo kikubwa. Yes, era obviously olwo oluyimba terujja kumalayo emyezi n'esatu okitegeera naye kakati kubanga ono ayagala abeere ng'awulikika gundi yafulumiza then after myezi esatu kubanga buli bweyoteeka ku pressure tojja kuyiiya bulungi nti kakati oluyimba luno kalube nga lukwata ku bwavu oba omuntu oba oli disable oli mulema tekitegeeza nti obulema si busobozi bintu bwe bito otekemu message etunda bulungi yensonga lwaki naye era mulimu nga bw'ogambe waliwo oli nga ye music amuwa time ate kati ennaku zino tewetutaka kubeera ng'omanyi okuwandika oluyimba bawandiika ennyimba weebali imba si ekolagana omuntu alowooza nti okubeera omuyimba wakabe olina okuba nga oyiiya nnyimba zo si bwekiri abantu balina okubeera nga bakolagana ogendewo omuntu n'omugamba njiizaayo oluyimba bwe ruti olwogerako lulina message bwe ruti ne bwe ruti okitegeera ate oluyimba n'oluwa time ne studio mala mu studio era n'emyezi esatu naye ng'oli ku luyimba lumu no perfect nga wano teruvudde mu bulungi ne bwogenda ku video nkoze concept ki ku video bintu bwe bityo naye kireeta ekyo omuntu okupapa ali ku pressure ayagala kufulumya music n'atamuwa budde music n'atatunda okumala ebbanga ddene then kiri ekyokwevuma abantu ennaku zino bakitwala nti any publicity is good publicity. Kati bwenvuma gundi ne gundi nja kubeera mu mawulire bajje kwatende owulidde gundi yavumye gundi ate oli naye namuddiza fire ebintu bwe bityo balowooza nti kikola oba otunda omuyimbi n'okutunda oluyimba naye nga si bwe kirina okubeera bakifuna bubi naye ate besanga nga kikutteyo kikutte naye anti kati oli omuyimbi omulala bw'alaba nti gundi yavuma gundi ne bamuwandika mu mpapula z'amawulire singa n'abeera ku TV n'abeera ku Spark gundi Zahara Toto ne oli mukwano gwe ate ne bamwogerako nagamba nti bana kati eyo ye gundi method yekola bulungi kati olina ne batandika okuvumagana oluusi tebibeera na serious olaba abantu bagala nnyo okubeera mu mawulire nnyo era olaba kati for example bagamba nti kati oli owasumbusa gwe bakwata mu motoka nti maybe era in fact babipanga bupanze kubanga ogenda okulaba omuntu abadde ku skando ate wiiki eddako oluyimba ne lufuluma nogamba kati byali bituufu aye yali just ayagala anoonya kutunda luyimba okitega babije nti baye bamukwata mu motoka talina saati ate simanyi ebbugumu lyali limu biki nogamba kati byali bituufu oba byali byakiwaani ebintu ng'ebyo naye nga music okutunda tekitegeeza nti olina okukola bad publicity okutunda oluyimba lwo era osobola okutunda oluyimba nogamba nti kati nina oluyimba lupya olujja lwogera ku kintu bwete ne wotalwongerera fe tuluwulira ntumanya that is a nice kati programs director wekinagamba luno oluyimba tulukube bulungi lulina message oluyigiriza abaana bato omanyi buli kye tukola tulina okulowooza ku baana abatuddako abava kubanga bwoleka industry ngeri clean bali nabo bakuze bamanyi nti omuntu alina okukola ekintu nga kiri clean industry esigala etambula nga abantu bajjanga era nanga nanzirira mu bigere ayangwe ajje tukwatagane okay hello ali ku simu hello
Wanji. Gudi owakabi. Hey, Cape Town yawa, South Africa. South Africa, Bambi tusimye nnyo tusimire ddala. Oyo ye fani wange munsi yonna. Yes, sir. Ntandise nnyo okulabika nga mulaba ku TV wano. Yes, sebo. Nawe webale kulaba NTV. Buli wano mulaba live. Okay. Amanya ani sebo? Ogambye gwani amanya? Zamanya agenge nje Beckham, Buster Beckham, this side in Cape Town. Okay, nawe oli mu Rich Ganga eyenjawulo eside eyo. Manye kati buli ava South Africa. Okay, Beckham. Oli musambi wa mupiira? Nali ngusamba zeryantu misereri yanje Beckham. Okay, ndoza nokuwagira mani yoba. Anti David Beckham yali wa mani. Okay, kale boss. Kale, batulabira abo bana Uganda banaffe side eyo. Mwagalira ddala tambuka mumbeera byaffe nga kyakuba emiziki tumumisinga nnyo. Webale kunjagala ssebo nange nkwagala nnyo. Kayimba ke ekikosinga okwetanira. Okay, he went off. Hello? Hello? Yes. Hello, Ogamba otya ambassador? Wanji Firebase ambassador. Lwaki abakozi b'amalediyo ab'amativi watandika okukola ku TV n'atandika okweraga naye bwe emyaka egyo mwagikuuma mutya. Ani yeeraze? Bunyakira bugenda kusinganamu nga tondabangako ne bwamanze embasada okutta akazindaalo naye omusajja ono ng'ayina empisa n'ontumirako yekwakuba amasimu batwandiyaasa ne ngamba mwana temweraga naye ennaku zo lwaki abayingi b'ennaku zino bajja ne beeraga zerakusaba kunakuwulira tenogaleo nyambadde kansu ya byanswa nyambadde kansu ya lubugo okitegeera ebisereyo baserebu baali batemi omusajja Kamiliyoni yagamba yalinnya mu mmotoka yo yalinnya mu mmotoka yalasaloobo okuva entebe kiraba nga serebu alinga oli kino wagenda owanika emikono olasaloobu owanika emikono okuva entebe paka Kampala era n'agamba njagala kubeera nga Rasta Robe yakinyumiza okitegeera naye kale abayimbi b'ennaku zino agenda ne yeeraza kuli akayimba kamu n'afuba balansi agenze mu mabaala n'alwana ekizo ekyo kiraba otya ku baserebu ba Uganda wakulayo bino bikulingibulingi ebyo ebitegere ebiringa ebyembwa atandika okumanyira abantu mu ppala yena alabanga wakati ate wakulayo akataka akamotoka naye mwe emyaka egyo mwagikuuma mutya temubanga mukyaliwo balamu. Okay, kale Made ndoza byakusaaga ngezo kuwira nga bibulingi bifuuse byambwa. Abantu babeera banyivu. Era mutuufu abasita ekintu kwegamba kiyisa bubi nnyo faani nga bulijjo olina idol gw'olookinga up to omuwagira nnyo n'omusanga mu kifo n'oyagala just newadde kubongako obubonzi naye olina omunaku zo natunula eri kibi nnyo bakanyama ne bakusindiikiriza kibi nnyo era omuntu akikola oba weerabire nti ono oli star olwona gula music wo akuwagira bw'otegeka show era yajja n'asasula omutwalo ku mulyango oba emitwalo 2 era kintu kye kibi nnyo nnyo abantu abasinga tebakimanyi era star akikola si kirungi kubanga tosobola okuzuukuka ku lumu ku makya gwe ne weefuula star just out of the blue era oba olina okuba nga olina abafaani abaasooka ne bawuliriza music wo oba bakulaba ku TV kwegamba ne bakumatira kati nga ntandika okugoberera ne bakufuula kyoli era nze ndooza kiva mu background engeri gye bakukuza respecting omuntu bw'okeera ku makya buuza ku neighbor wo bw'ofuluma waweera onotandika okusenya amannya okola bitya buuza ku abakedde naawe ebiki ebintu ebiri ku bakya abagenyi bw'ogenda omugenyi bw'ajja waka fukamira wansi omubuuze bulungi kwegamba respect bw'okula nga abazadde bakulaga nti olina okurespectinga abantu ne bw'ofuula sita sikiwa nti osobola okukyuka newankubadde abamu omanyi stardom oluusi ogigwamu bugwi ng'obadde tokisuubira buli kimu kiba netutandika okulaba ng'oli wakabi nnyo bantu bakuwa nnyo respect buli gy'olaga n'olowooza nti kati otuuse gwe Katonda naye notamanya nti obwa sita bugwawo bakuwanulayo eyo ne bakuba ekigo wansi ate bw'ogwa ate ogwa bubi nnyo nga tereyagala kumanya wano oba obadde eri nice bakukwatirako ne bakuzza webale nnyo kati sita yenna manya nti oli sita lwabawagizi bo ate era n'obwa sita bukoma ate era bwe oyagala kusigala ng'oli ku top kolagana n'abantu
obere n'emikwano mingi bw'olanga sure abantu bagamba oyo waffe omuyaye tulina omuwagira okitegeera kati awo ojja kuwangaala olina okubeera level headed obere modest ng'omuzungu bwe yandigambye. Kano kabadde agamba aka Chameleone bwe yatuula mu mmotoka yo mwali muddawa yajja n'asuule yasuula wange twali tulina project mu studio kubanga of course Chameleone ebiseera bwe okufuuka star yali alina okunoonya star kyaliwo kwegamba akolaganeko naye kati yajja ne tukola project unfortunately tokerwa kuba nti then nengende bulaya teyaggwa bulungi project kakati yajja yasuula wange ekiro ne tukera ne tugenda mu studio eya Dungeon kakati ne tugenda ejjinja ku beach kubanga ebiseera ebyo nali ngenda nnyo ku beach kubanga nali nkubayo music mu soul disco mu beach bagiyita batya resort beach Entebbe kati twali tukomawo okuva ku resort beach Entebbe kati bakuba nti engeri gye nali sita nnyo nnyo ebiseera ebyo abantu barecognizinga motoka yange of course motoka y'omurasa erina okubeera nga kwegamba yadde ndowooza wali ovugana motoka za mpaka just wali ogipimpinga bupimpi ne motoka za mpaka era nali nzifuga naye kati luno yali motoka yange eyawaka ya bulijjo kati netula motoka yange of course nga star mu ggwanga kati bw'oba ovuga buli motoka ekuyitako babeera bakumanyi Rasta Rob MC ate kati nali nkola nnyo sayini ya peace era ndooza nze nsinza okupromotinga sayini eyo ne bakubadde aba politics amwamba kiti kati bw'oba ovuga motoka nekuyitako olina kukubira peace Rasta Rob peace no Rasta Rob peace kati okuva Entebbe paka Kampala bwe natuusa Chameleone motoka yange ng'alaba sisiwumuza mukono oba wakaza mukono motoka ate omuntu mulala naye nayita nakubira peace olina omuddamu oba kati nengamba omanyi kati okujjayo omukono wabeera kati kambiveeko omuvugire ddala ng'omukono guli waggulu era Chameleone nagamba kiki omuntu asobola okubeera sitabu ati ng'ensi yonna emumanyi buli omu ayagala mukubira peace Rasta Rob mukubire nakukubira amataala ng'avuga motoka nagamba nteeka okuba sita lumu nga Rasta Rob nga buli kugamba kyamusanyusa nnyo n'akyamuka nnyo nagamba nti omuntu ayinza okubeera ddala famous bw'ati era akinyumya buli gy'alaga nti bannange oli omuyaayi nze namutya era nengamba Rasta Rob lumu nina okubeera sita nga bw'oli era bwe kyali mukyali babadde era era tukyali babadde motoka z'empaka wali zivuga for fun era motoka z'empaka tosobola tolina kyofunamu nnyo okujjako okufuna trophies nakukola mikwano naye lwakuba nti omuzannyo gunyuma nnyo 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 bw'oba onyumirwa speed era onyumirwa n'emmotoka okitegeera naye kati nasooka naziwumula naye nja kudda naye abantu ababeera mu motoka ebeera ewenyuka bweti muba omutima gubalimu naye lwakuba nti motoka ebeera protected mubeeramu emitayimba emmotoka y'empaka ebeera n'enzimba endala eyetali ya bulijjo nti emmotoka nebegwa ekigo neevungula emirundi obanga 10 still osigala oli safe jukira obeera well protected oyambadde element oyambadde fireproof clothing ti singa motoka egwa ekigo nekwata omuliro era omuliro tisobola okwokya kubanga oba oyambadde fireproof clothing ate era ne bwoba ovuga obeera ne navigator akulagira bulungi kkubo nti kakati bwe tutuuka enakawa tugenda kutaninga left tukirire wano tukole bitya kati obeera bit safe newankubadde oke still element ya safety about Riaz Kuji. Era of course tewali kitibwa 100% safety era mubeera muka element ya risk naye bakuba nti omuzannyo gunyuma nnyo eri gwavuga noono omuwagizi yakulinze eri mu makubo eyo mu byalo ojja n'oyisawo motoka speed n'okuba jump n'ogenda mu bbanga ng'ennyonyi ate n'okomawo wansi omuzannyo gunyuma nnyo sikiwa kale kunze yakutwalayo olaba omuntu aba ku highway ng'adduka ng'ebyenda byange byafulumya ddala I'm not in control anyway wa winning ebirabo na winninga waliwo sprint yali egundi emaya omanyi mu rally waliwo sprint ne wabeerawo ne rallies empanvu mugenda mu byalo rally genze ejjinja ne wabeerawo rally nga bagitegese mu kifo kimu kati nga boolaba ku weekend eno naye bino bya pikipiki etusiika naye era motoka z'empaka zibeera mu venue emu tekakati ziri busiika mu kisaawe oba wa kati eyo gye nawangula yali saketi y'emaya then nempangula waliwo saketi yali nabugabo emasaka then pozi era nagenda Tanzania ku representing Uganda nali tuli bavuzi nga 5 nze ne Sande Nkoyoyo Wilson Musisi n'abalala era saketi zali 3 Mwanza ne Musoma nze naziwangula okusinga okuzingira wali muvuzi wa mtawana ku luguudo
Usually kitandikira awo nga onyumira nnyo speed ovuga nnyo motoka ku nguudo. Naye okuva mu buto nga bwe nagamba zinjagala nnyo sports nali njagala nnyo TV kati somehow netandika okugobera ne manyi nti waliwo omuntu gwamuyita Sam Sali, Jimmy Dean, Karim Hirji bavuga emmotoka omuntu osobola okikola in terms of sport. Kwegamba naye nkyagala nnyo nengamba lumu nange bwe ndifuna ssente nja kugula motoka y'empaka omuzannyo nguyingire nguvuge. Okay. Nenga mu buto wano myaka 12 tubeera ne byetwagala okubeera. Your dream profession ngokuze. Nali njagala kubeera pilot. Wow. Why? Kwanga nze ndi fascinated by motor engines. Batuyita ba petrolhead ng'oyagala nnyo motoka z'empaka, pikipiki, ebintu byonna bikwatagana ne engine, mafuta biki motor engines bwe bityo nnyonyi. Ate nga ndi fascinated okulaba nti omuntu asobola okuvuga ekintu waggulu mu bbanga eryo nengamba nina okubeera captain. Naye era kuba nti sciences ezanyanguira, arts ezanyanguira mu A-level biki ng'ebintu bya physics, chemistry ebyo tetukwatagana bulungi. Kati dream ne ate ebya music bye kasita byanyingira mu bwongo biringana by'omuzimu. Biringa politics. Nembipoa. Okay. Akadde Rasta katuweddeko. But pulira abantu babadde bakyagala okwogera naawe but we can't take it any further from here. Thank you so much for accepting to come. Sijja kulima nange face. Mbadde sigimanyi nnyo. Era sikunenya. Nenge eddoboozi mbadde ndimanyi. No music bwonna bwolira. Kiri tuweyoka kiri. Okay. Kati then soke ntumire abantu bange nkole nti soke nkwemuka akasample. Okay. Kali kati kalungi kazanya kabuka kali kati kalungi kazanya kabuka nga kalinga ng'omwezi ogwakaboneka kana akanyonya ke waffe kazuukuka bukyali ne kakaba emirundi ena ne jjajja nno nazuukuka nasaka amazzi agakalo n'akabaye akabimba nti kirikiri mabeero. Ng'awo omazeeyo tumira abantu. Okay, tumire nnyo bafani bange aba radio, TV, motoka z'empaka biki byonna nti ndi mulusirika sinti oba mbuzi oba ndi mufu oba ki naye nfumba bintu bingi sawa yonna nkomawo nentumira ne bakodomi bange waliwo Jenny waliwo Oscar Banunu Bajaki mwena mwebale kubeerawo ani abalala ndoza mwendi bebo bafani bange ne ate muwala otali mukulaba. Roberta, yes, of course agenda kundaba ndoza ku Facebook ne biki. Roberta, how are you? Hope you're studying hard. Sorry about the cold. Daddy loves you so much. Say hi to mommy. Love you. Bye. Ne ustadi mutabani wange webale kubeerawo. Ne wakubadde oli stubborn oluusi ontawanya nange nali ntawanya muzeeyi wange. Ajja kutereera. Ajja kutereera. All right, thank you Rasta. Nange kantumireko Kibirike Haruna, Ibrahim Chiwuwa, Kakomo Juma Kakomo, nawe Hashim Kawasi. Mwebale nnyo okulaba NTV. Mwena mwakezeeyo gye musinzira otulaba Mama Lususu wawo mbamanyi mubeerako nnyo. Nabalala, Mwena, I can't mention all of you, but we love you so much. May you enjoy the holy weekend. Tudemnate which eja. Omukama bakume, katubalekereyo. No, noza kadeka wedero tujja kusobola kubawayo kayimba ka Rasta Rob kalala. Bye bye, God bless you. Echiddako ku Spark. Katero mumaliriza era wiiki ejja tujja kuba nga tumuggalawo ate tutandike ekipya Spark TV aba VJ MK ku 0704 22 42 380. Webali nnyo mukwano kyokola kiyitirivu nnyo era nkugamba nti nkyakwongera emaaso. Secretary Affairs tunaatera omumaliriza
free, I let her go. Neera nga waggwera bw'ati butereevu ngera bw'eri enkola yaffe tujja kuba tutandika ekipya. Kale beerawo nga tumufundikira, tumumaliriza, ate tutandika ekipya nga tuli ffenna. Secret Affairs, VJ MK. You heartless bastard! Musajja gw'olina ettima. You're gonna let us see each other at least one last. Tonzikiriza nakulaba ku mwana wange. And blame me, I don't trust you. Tonnenya Anita teweesigika, toli mwesigwa, oli muzibu. Be in charge if I need to start tomorrow. What? Okutandika n'enkya kuuma Anita. You better make sure she doesn't escape. Takutolokako kaageza. Okay, he's driving. Ono yanvuga. I back up. Akati gw'okolako ba backup. And I want you to be the lookout in the park. Gw'okulembera abagenda okukola ku security mu paaka, owulidde? Azanya. And then by around wabula 8:30 in the morning, kubbiri kitundu, expect a call from suubira essimu yange. you want to call Falcone. Awo kulagire wogenda osanga Falcone. Send that stupid bastard to hell. Omukuba esasa agende mu geyeena. Naye gusajja gw'oli gutemulaba ensolo. Kati we sifuna simu yo. Then she gets her turn. Akitegeeza Falcone aba takyafudde. Purgatory. Ng'ottamu ono mukuba esasa ayolekere purigatori. Saagala kunsumbuwa. Kaino purigatori. Kitegeeza emyoyo we giwummulira abakatuliki bakitegeera nnyo. Kankikomyawo sijja kinnyonnyola. Save my mom's life? Nina okutaasa obulamu bwa maama wange. To give yourself to Edmundo. Kaakati oyagala kwewa Edmundo. Everything away. Buli kimu ekisuule kye tulwaniridde okasuka eri. To go to waste. Byonna bife. You don't understand. Tokitegeera. I have to do this to save mom. And me? Nina kikola okutaasa maama Going olwonzi. to fight for me. Ani agenda okunwanirira nze? I have fought a lot of battles. Nwanye And I entalo. never gave up because of you. Nesiwanika olw'okuba ggwe. But I have to fight one more time. Naye nina okulwanayo olulwana olulala. Someday you'll understand why I have to do this. Luliba olwo olitegeera lwaki nkoze kino. Hope you can still forgive me. Era ndowooza oli nsonyiwa mu byonna bye mpiseemu olw'omukwano gwange gy'oli. Ate omwana. I'm no longer with you. Bwe naaba sikyali naawe. You'll have all the freedom to be with our son. Ojja kuba n'eddembe. Mom and Dad will be free to be together again. Naye nga kyennoonya maama ne taata babeere bumu. Naawe ojja kuba n'eddembe eribeera n'omwana waffe akaseera konna. You eventually will. Naye nze naakigumira okubeera wootali. Ojja kuguma. Levi, ojja kuguma. Musajja wattu. Bizeemu. Nate. Rachel. Agenda kuddira Edmundo. Luno luli gwaddi luliko maddi. Jonathan n'atuuziza olukiiko awaka. Don't you want to say anything? Nga temwogera. We're going to get into trouble here, you know, so start saying something. Mubeeko kye mwogera nga tetunnafuna bizibu wano. Mwogere taata ali ludda wa. Ali mu kifo ki? Atuuziza olukiiko abakozi bonna te kati ye mukama waabwe. Andi taata taliiwo. Engoma ennene weetabeera entono evuga. Kati yaboggola njagala information. We need to help the authorities find them. Tuyamba obuyinza bakwate muzeeyi. So he might know something. I heard the governor talking to him. Obagezaako oyogereko ne Hilali oba anaasobola. Yes, my dad's Nawulidde gavana ayogerako naye. Mama taata amwesiga. I think the helicopter was supposed to take them to the resort today. Nze ndowooza helicopter yebadde erina obatwala ku resort ate tebatutte. I saw him outside the house just now. Atuuzizza olukiiko kati yagaba emisaala balina omwegendereza ye boosi kati. Just securing my safety. Kugambye nzinzekka okakasa oli wekka njagala okukakasa sefute yange. Have patience, you'll see her. Maama aluwa gumiikiriza ojja mulaba. Maama wo ojja mulaba gumiikiriza. Stay there and I'll call you. Beera awo ngenda kuddamu kukubire. But you told me. Naye waŋŋambye. Hello? Halo? Kaakati yamulaba. Hello? Halo? Mister, have you called him? Okitegedde? And who? I called him too. Oli yaluwa nti mukubidde. Ajja. Let's secure the place. Kaakati tusooke tukakase security mu katundu. Azze ne basajja be tayagala bangi abangi bano baleeta obuzibu mubaamu abamagalala. How long are you going to make me wait? Are you going to show up or what? Kati ogenda kunniiza paka ddimu. Leave right away. Tujja vaawo awo. But I told you I was at the... Bane nabagambye. Kugambye vaawo. We'll save your mom. We're here to help you. Ffe tutegedde buli kimu pulaani ye tugifunye. Tugenda kuggyayo maama gwe vaawo awo. Weetadduka.